Mbala musila nyo, baganda bange abali ku the updates online page. Mwe bali kubako, mwe bali kubeeranga mugoberera ensonga zonna ezigenda maaso mu ggwanga Uganda. Bw'otuuka sharinga, yita muno tubeeko ensonga ezimu ze twogerako mu ngeri emu oba endala. Mbategeeze embeera gye mpiseemu etabadde nnyangu. Okunyigirizibwa kw'empiseemu okutabadde kwangu, olutalo lwe mbaddemu nga ndi mu kkomera, bansooka ne bantwale na lufeenya nga tuliyo ne pulezidenti wange, maama ne bansijjayo ne bantwala mu kkomera ekirinnya, ne banzigya ekirinnya ne bantwala mu kkomera e Bugembe. Olutabaawo terubadde lwangu naye mwenna abambeeredde mbambi mwebale nnyo mwebalire ddala. Sharinga yita muno, Mr. Update, mbeko ensonga ezimu ze nsharinga nammwe. Mbeko ebimu bye mbabuulira. Ate nga ne leero si bakwebeereramu, abasajja babadde baagala badde mu bankolekoli arrest. Naye nga kye bannwanyisa lwaki badde baagala okuddamu okunkwata olw'okuba njogera mazima, olw'okuba njogera ensonga erumu omuntu wa wansi, olw'okuba nasalawo okwebeereramu. Kubanga kino kye bankoze tekigenda kumalamu maanyi. Bankuba nze segirinya gw'omulaba wano, bampisa bubi, bankola buli kintu kyonna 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 kyonna, naye ate bampadde buwi maanyi, bampadde buwi maanyi. Okutulugunyizibwa kwonna kw'empiseemu, okunyigirizibwa kwonna kw'empiseemu, abasajja ne batuuka n'okunzibakewo essimu zange ne bazibba ne bazitwala amazima ga Katonda mu ggulu. Nze nvudde mu kkomera ng'oyinza okugamba nkwata sina kyennyina. Essimu zange zonna abasajja ababeena lufeenya osisaidi manyi kwe muli mulaba, because era bye byankwasa bino bya layivu. Lwaki mbeera njogera ku layivu? Lwaki essimu zange ne muzitwala osisaidi owena lufeenya, ne rijono saidi owena lufeenya ne mutwala essimu zange ne muzibba? This is theft. Essimu zange ne muzibba, era essimu zange ze mumanyi ezibeerako teziriiko. Oyina ayina obuyambi bwonna bw'ayagala okunnyamba, essimu zaffe ziri sinabakuzizzaako, naye ngenda lunaku olw'enkya kulaba nga nsaza layini endala zibe nga zisobola okubeera connected. Naye ng'essimu ezo banzinzibako ennalufeenya. Nali nzirina natuuka mu kaduukulu nga nnyina essimu, ne bazinzibako ne bazinzijjako ne bazitwala. Ng'enseeraba kugamba embeera ey'okutulugunya omuntu wa wansi, naye tetujja kubeera nga tuzikiza, tujja kubeera nga tuwumuza. Nja kulwana paka paka ku muntu asembayo. Bino bimwankoze, bino bimwantulugunyizza, bimwansose sose. Ngenda kulwana paka. Mwampadde buwi maanyi, mwampadde buwi confidence, mwampadde buwi courage. Mwa byonna bye mwankoze era bino ngenda bibabuulira abasajja bo bibankoze. Abasajja bo bankoze ebintu emu mbirowoozaako ne njagala segirinya n'okukaaba amaziga, naye kwegamba ate bwe nnaakaaba lijja kuba ssanyu lyabwe. Bagende nti aha, tumunywezezza, temunnanyweza, temunnaba kunnyweza. Nze nvuddeyo sifaananika, ne bantwala mu banzigye ku prisoni okundeeta mu kkooti nga ninga omubbi, nga ndi kumpingu segirinya, nga ninga omubbi amazima ga Katonda mukulu. Enkwatibwa gye nnakwatibwamu ng'oyinza ogannasse muntu, ng'oyinza ogamba ndi mubbi, ne mumpisa ng'omubbi, ne mumpisa ng'omutemu, ne mumpisa ng'omutujju. Enkwata abasajja bo gye bankwatamu bannange, buli lwe njijjukira bwe nti nali mmanyi oba kiki ekibaddewo, nali mmanyi oba nkoze ki mu bantu bonna abaali awo bonna amazima ga Katonda mukulu. Twaliwo abantu ng'asatu bajja ne bavumbagatira nze. Abasajja ne bagendanga bankuba, baninnyalinnya, bansamba samba, bankubye eyo duloni eyo erimu abatemu, eyo duloni gye bantwaliramu erimu abasajja abatemu, abatemu bakifeesi. That's why bajja bakwese feesi nga bambadde obukookolo. Batugamba nalufeenya bagitereeza, nalufeenya yafuuka poliisi. Tabeeranko poliisi, saagala balimbalimba. Nalufeenya is no longer police, nalufeenya is a torture chamber. Mwala bwe bali banzijja ku sini nga bantwala, olaba banzijjawo bwe batyo, gwe kufumiitiriza ng'ono gye bali bantwala in broad daylight, ng'enseeraba nga kamera ziri awo, nga buli omu atunula bw'ati. Ne banzijjawo mu nzijjawo embi, ne bankwata abasajjawo bakifeesi bakawuula abatemu, aba flying squad abasajja bwe bankwata, ne bankwata ne banteeka wansi
mumiteri yiwakabangali ne baninyako ne bagenda ngabankuwe bigarabye mundu muno mugongo muna ngabagenda bansota sota bagenda bansamba samba amazima gakatona muguru abasajja abo nayisiddwa bubi nayisiddwa bubi era nteko okuddukira mu bakakikokedde emberi y'obuntu mbabuulira mazima tetuyinza kusirikira abasajja abagenda bansota sota bagenda baninyalinya naye ng'ekinnangwa mbabuuza nkoze ki ng'omusango gwe bannanga lwaki owagira Kyagulanyi is supporting Bobi Wine case okuwagira Kyagulanyi Robert Ssentamu nga presidential candidate mukama wange omuwagira musango era okubanga okuwagira Kyagulanyi musango mukyankubanze mugenda kunzita mbabuulira mazima mwampadde buwi courage mwampadde buwi confidence eyongera kumuwagira ngenze mu court unaku olwaleero ate mantaddeko faire endala badde baagala badde mu bankwate era envawo gye nvuddewo ebadde ya kikomando nnyo envawo gye nvuddewo singa mugirabyeko mwenna mwanditidde nga nvawo ng'omubbi ninga eyabbye ninga eyassa omuntu nga n'omubbi tebamuyisa bwe batyo kifesi tebamuyisa bwe batyo nze mbadde mu kaduukulu kamu n'omuvubuka eyatemaatema abawagizi ba Kyagulanyi bana mu kaduukulu kamu nga gwe ndimu naye n'embuuza neyiyono naye bamuleeta nga nze bwe bandeeta bamukwata nga nze bwe bankwata yasanga abawagizi ba Kyagulanyi bamuyita Simba abeera Namisindwa oyo mvubuka sigenda mwerabira mbadde naye mu kaduukulu kamu ebuwenge nga tuli mu kaduukulu kamu naye mu mazima gakatonda muggulu omuvubuka oyo yasanga abawagizi ba Kyagulanyi nga betise ekifaananyi nga bamanyi bambi bana abaana baffe abawagizi nga badola babaana b'owakiseka bwe bakola ne bakwata ekifaananyi kya pulezidenti waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu ne bakyetika ku mutwe ne bagenda nga batambula bakyetise oyo omuvubuka bamuyita Simba mulese mu kaduukulu egundi gye mbadde gye badde bansibira mu mazima ga Katonda muggulu yasanga abawagizi ba Kyagulanyi bananga betise ekifaananyi kye n'abakwata n'abagala tubatwala ku poliisi lwaki mwetise ekifaananyi kya Kyagulanyi omuvubuka oyo gwe bayita Simba era muleseyo mu kaduukulu ne bakina bakyetaagisa kusitula kakiiko ka ddembe ly'abuntu mbatwaleyo balabe omuvubuka oyo eyatemaatema abawagizi ba Kyagulanyi ngenda batwalayo omuvubuka oyo yabasanga bana nga betise ekifaananyi kya Kyagulanyi n'abakwata n'abagamba mbatwala ku poliisi ku polisi gye yabatwala n'abakyamya mu kasiko n'akwata ejjambiya mu mazima ga Katonda muggulu n'atematema abawagizi ba Kyagulanyi bana abawagizi ba Kyagulanyi bana ali mu kkomera lye Bugembe gye mbadde Bugembe prison abawagizi bana mu mazima ga nze mbadde sirabanku kintu kya ntisanga bwe kityo era ali mu kkomera eryo ali mu kkomera lye Bugembe bamuteeka kugwa mada naye mpulidde nti ali mu kukola nteekateeka bamute ne ŋŋamba kenfulumya ebweru nnyina okulwana olutalo olwo banfa kanfesegirinya ne ŋŋamba olwo olutalo nnyina okululwana yatema abawagizi ba Kyagulanyi ali ku musango gwa Maddo omwo naye mpulidde bali mu kukola lukwesi kwesaba NRM bamute afulume ebweru ŋŋambye ekyo sigenda kusirika ne bakina bakyetaagisa kukunga bantu tugende ku kkomera eryo oyo nvubuka avunaanibwa emisango gye yakola tasaana kubeera mu kaduukulu ke mbaddemu nze gwe baakwata ne banteekako inciting violence ne mbeera mu kaduukulu kamu n'omuntu eyatema abawagizi ba Kyagulanyi bana abaana bana yabatemaatema n'abatta mazima gana muggulu kani imagini yabasanga betise ekifaananyi bamuyita Simba abeera Namisindwa ali mu kaduukulu ak'e Bugembe gye mbadde Ssegirinya nga ndi mu kaduukulu kamu naye nga sebaka kuba baŋŋamba bwe baŋŋamba nti yatemaatema bali n'abatta nga gwe musango gumuvunaana ogwa Madda tuli naye mu kaduukulu kamu nga sebaka nga kibanyira nga ayinza okujja n'antuga omuntu asanze omuntu nga yeetisse ekifaananyi mu mazima ga Katonda muggulu n'abatemaatema bana bamukwata nga nze bwe bankutte nabuuzizza ne nga nti onebaamuleeta nga nze bwe bandeese nga nti aa tebaamuleeta nga ggwe ensi enkwata gye bankwata mu buli omu agyewuunya bwe batyo enkwata gye bankwatamu si gye baakwatamu omusajja eyatema abawagizi baffe bana abawagizi ba Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu bana n'abatemu obufiififi bw'ati era omusango ali kugwa Maddo omwo naye kyennwana butayimbulwa because aba NRM bakola kinene nnyo ayimbulwe addemu akomewo ebweru addemu akyunye buto addemu akole effujjo lye lye yakolanga that's why nwana bwezizingirire tajja kuyimbulwa nga Ssegirinya nkyali mulamu mbabuulira mazima kino kyampadde buwi maanyi bamuyita Simba
abena misindwa mumumanyi aine duke na misindwa namukoze ko surveye na lwako aliwe tubadenga toina wo isa simu toina wo sobra ku isa simu na ye namukoze ko surveyo na era mulina bwenti mulina bwenti ne can you imagine ngandi mukadukuru kamuno omuntu bwatiyo eyatema abawagizi baffe banana abatta mu mazima ga Katonda muguru ngenda kufafagana na ye ngenda kufafagana na ye sinazikiza basajja mu abesefc basajja mu abapigibi basajja mu abaflying squad amigo je mwankubye mwampadde bwi confidence mwampadde bwi courage eyongera kulwana lutalo paka kulwana lutalo paka paka nga Uganda ni choose ne munkwata ne muntu rugunya ne munkuba kati nga munkubira kisegiri nyana linkoze eki oba buza segiri nyana badde nkoze eki ne mutakomoko esimu zange ne muziba lwacho lwacho yogera kuchagulanyi lwacho yogera okola boti lwacho okola boti lwacho okola boti omusango gwe munango ogwo kuwagira kyagulanyi mumpadde buwi manyi ga muwagira oyo ye mukama wange ate mwagala temwagala ye president wa Uganda dako echo mbabulira mazima echo mwagala obate mwagala Robert Kyagulanyi Sentamu ye president wa Uganda adako banku atabatya lokwanti mbija ngenze mangu nnyo nenjaga rubba wa story ngabo yajja empisa jemba dempisi bwamu bwe bantu usabankola biki biki bebadde bankola biki bebantu usako chovola ba ali kunonga agamanti na rufenya police station baba bakulimba na rufenya is etocha chemba njagala tandika kubiranga mba tembera tembera byajja bitya mva wanondo za mujukira bulungi nnyo mva wano mujukira bulungi nnyo mbere yaliwo nalina akava eruka nga mukama wange Robert Kyagulanyi Sentamu bamutulugunyiza nga nange segirinya wabwe nange nga ntulugunyiziddwa ne bwe nafuna mu lungu bangu ba ne nga ati ate mukama wange ali mukomera ate mbeera gyalimu si nnungi ne nga mati nina okusooka nnwane ndabe nga mukama wange at least afuna obwenkanya bwe nakomawo ne nzije waka ndoza nakyusa bukyusa ngoye emmotoka ne njivuga ne njolekera ogende na rufenya ndabe mukama wange Robert Kyagulanyi Sentamu embeera gyalimu mba ngenda nga ntuse mukubo mujukira bulungi nnyo nga ntuse ndoza nali ntuse zigoti nga ngenda ngoyise ku lugudo luno ngoyise ku lugudo luno olwakayunga waliwo ekitundu bakiyita zigoti ndoza bali kuno mwena mumanyiwo mba ngenda ne bankubira essimu ne banganda segiri nyalo motoka ezijja naye motoka eze ezijja zinzo kubanga Kyagulanyi bamujjemu mu magezi emotoka ezo mujukira bulungi nnyo n'enzigoberera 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 nga tezimanyi n'enzijja motoka ezo n'enzituusa paka magere bwe zituuka emagere kugundi ewasooka ne ziyitawo ewookubiri nawo ne ziyitawo nga tezikyamye kye nakola n'enzi neŋŋamba nti tetaliimu ekitegeeza bali kibadde batuzanyira buzanyizi ku bwongo kye nakola segirinya wamwenga we mumanyi n'enziramu neŋŋamba nti kati nzizeeyo okusula wali enalufenya ne mukama wange kuba mukama wange ngali mukomera nga bamukubye nga ndaba nga bamutulugunyiza nga nange segirinya bankubye n'empisa gye bayisa mu Kyagulanyi n'enkwata gye bamukwata mu amazima ga Katonda muguru nga sisobola kubeera nga sibeerawo kye nakola n'enkwata ekkubo ne ŋŋenda ne ntuuka enalufenya ne ŋŋamba nti nsula wano wabweru era nasula mu mmotoka ndoza mwena mwandaba ne ŋŋamba paka nga mukama wange bamutadde obanga mulabyeko embeera gy'alimu kuba ffenna twali tumanyi nti mu Uganda waffe enkuba gye bamukubamu teyali nnungi entulugunya gye bamutulugunyamu teyali nnungi ne ŋŋamba ng'era sulaawo era we nasula amazima ga Katonda muggulu ne bonale bonabiira ne muganda waffe Lewis ne muganda waffe Joel Ssenyonyi ne tusulaawo ffenna naye mujjukire nti ekiro kyonna nasulamba wa updates zonna ezikwatagana ne Honorable Robert Kyagulanyi Sentamu n'embeera gy'alimu etaali nnungi n'embeera gy'alimu etaali nnungi mune nga twebakawo mmotoka ekiro abasajja abo bandaba abapoliisi nga nze ndyawo ne bajja ne bagamba nti asegirinya kazze kati mweyongere yeri wano temugenda kusula weyo tubadde tubawadde okusooka ono segirinya kazze kati mweyongereyo mweyongereyo nga batukwata nga batusese twalwo waliwo petrol station eryawo nga batujja ku mulyangawo gwe nalufenya we twali ku kota guard nga batujizali ku petrol station ngamba gate wali kyakola katugenda twebakeyo olwo bakikola olwo kubasegirinya Muhammad banda byeka basajikala Rwanda bako ne bakyusa face ne bogera kino ne bogera kiri ne magate wali mutawana nga banonya tuyombagane na bekiro bankwato baba tukwate batubonye bwenye batulugunye batukubwe mikono tugamba nedda bana abantu katubaleke tetugenda kola ki tetugenda kufayo munange kye kyaddako segirinya kye kyaddako mugana ange abibu musayi gwa bobi angambye segirinya
Esimu zo bangambi baziba njagala kusondera ko mwebale nnyo simu zange baziba era esimu eri enkadde gye mbadde mumanyi esimu yange eri enkadde gye mbadde mumanyi teriiko nyina we simu kati ya mukwano gwange gye nkozesa era ina kalina kusobola okanteera neba nga nsobola okufuna yesimu endala esobola okutuyambako okukola emirimu eno yo si yange n'essimu yaffe eri enkadde gye mumanyi mu kiseera kino teriiko naye encyanga erakola replacement tugizeeko. Mugana nga Bibu, thank you so much. Enamba kanji kutere kwa wano. Nama nyagirimu. Webali nyo, Muganda nga Bibu. Webali nyo, webali redala. Bibu wangee segirinya. Erima nyaga Bosco. Yeye namba, apali ntile. Jendi mkoze sako. Erima nyaga Bosco. Kasaga ye namba eriko kasaga mumanyi bulungi nyate roba weereza ye namba kati jendi ko mbudde buno je tuyinza okubera nga tukozesa gwe agama nsegirinya tukwatize ko kino demo fone simu endala zona bene bene bintu byange bene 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 babitutte na ye sinza kubera nga nzikiza eranja sigalanga nwano lutalo olwo muntu wa bulijjo mbadde mbanyumiza munange nga batugamba mbu tweyongereyo tugenderi ku petrol station waloka petrol station yao kumuliango gwe na rufenya ne tweyongera bintu kena ka petrol station bali bagala tugana ekirecho bambo nyebonye bantu rugunye bankole buli kintu chonna ne bagane da tweyongera ne tweyongera ne bonale bonna bira ba kansere wi simgana fe secretary genu onale bojoyo rusenyu nyitwa surao munange enkera ngabucha gwe bwacha nga tutandika pasta muwanguzi nsanyu sokula bawe bali kubako pasta muwanguzi oyo mu kubanne yimiriride ayimiride nange mu mbeera yonna era singa tabadde pasta muwanguzi singa sifunye shuliti nga wa mu kitundu cheyo tebandi ntadde kubanga omulamuzi yataddewo embeera nga shuliti gwe yeetaaga ina kubanga wa mu kitundu cheyo kayira ngambye nange Mr. Update kankuweya akantu kakuyambe mu kugula essimu amina webale nyo balire ddala munange nga checha dako enkera nga tukera twetegeka bulungi nnyo nga tusandika okubera nga tukole enteekateeka eyokulaba tulwanye lutyo lutalo onalebo waffe kyagula nyiro bat sentamu tulabe embeera gyalimu tukole ki kumakya nga tukola interview yawo n'abamawulire nga Joel Ssenyonyi omwogezi waffe onalebo tubi ayogerako na BNBS ayogerako na BNTV nange obamala okwogera nabanga nti segirinya nawe katukuwemu chansi obeko kyogera nga nange abeni BS banteekako njogere mu kwogera mba nakamaliriza bwenti ne wajje motoka nga ya drone yajja amazima ga Katonda mu ggulu eyo drone sijja kujera birambula mu bwange segirinya ne bwemba nga nfudde oyo kye kintu kyansigadde ku mutwe ekyo kintu kyansigadde ku bwongo emotoka nejja eya drone ngejjudde mu bakifesi elimu abe SFC elimu abagundi elimu abagundi bano abali aba operation Wembley sima babatuma bainerinyali babatuma ba VCCU bani abo elimu aba mazima elimu abatemu bonna ne bajja nga bayine mundu emotoka fena yatugwa ko bugwawo twaliwo abantu nga 40 ne bajja ne bapikinga musegirinya yeka ne bankwata mu kutya okw'ekika ekya waggulu mu kutulugunyizibwa okw'ekika ekya waggulu mu mbeera embi ey'ekika ekya waggulu ne bankwata bwe bankwata ne banteeka mu kadrooni ako ke mwalaba abo bakifeesi be mwalaba ne bankwata ne bampakira wansi ne bampakira wansi w'emito yeye moto kadrooni eye moto kadrooni wansi waliyo embazzi waliyo obwambe waliyo emisumaali waliyo zimagalo abasajja nebagenda mulengera enjala zino nebagenda nga banyigisa magalo lwaki obeera nikyagulanyi lwaki obeera nikyagulanyi lwaki wagamenti kyagulanyi twamukutte bubi nga bibananga obeera tuli ku peji yo nga gw'okunga abantu obagamba kyagulanyi twamukutte bubi kyagulanyi twamukutte bubi wa nga bagenda bansota bagenda bankuba bakutte omusajja omu tribe ye ndoza mwena sijja kwogera abantu bajja gasegirinya ali tribalistic nti alisa amawanga omusajja omu kugumwalaba nakwata ekigala kyemundu nakinkuba mugongo wano lwakuba segirinya ndi musajja mugumu ne singa kino kyagudde ku muntu atali mugumu mbabule mazima n'okwogera singa tasobola singa n'okutula tasobola nakwata ekigala kyemundu nakinkuba mugongo mu mazima gakatona muggulu nakinkuba mugongo kanu imagine
nachinkuba mugongo nenda aje nilaba sajja nebagaba nete munzita temunzita nebangamba obatukuta katukute obatukuta katukute lwacho tusibako chagulanyi chagulanyi yani ngabagenda bankuba ne bankuba ne bankuba nenda aje na mbabuli amazima nalaja na ngobulumi bunzita ngobulumi bunzita mbabuli amazima ne bankuba ne bantwala ku polisi ye nalufenya iyo tocha chemba abantu sawali ku polisi ye nalufenya ne bankwata ne banzijamu ne bankanyuga bukanyuzi wansuwe meza wansuwe kimeze cheche nalufenya abamanyi polisi ye nalufenya banzijeno mu drone banzijayo nakuteni pale mulala kuteno mulala kutensingo muno banyodde bankanyuze eri wansi mu polisi ye nalufenya mazima gakatona muguru ne bantekeyo bwe bantekeyo Aruo msajja Smiley John Saidi, bampisawo, bangamba, lwachi uweleza update, page eno wajitandikadi, lwachi uweleza, abalala bonna bonna babitya, lwachi gobi kola, otwagazaki, government yojibanjaki. Aweno babimbuza, ngempi zitokota, teke zitokota, eno baba ninyawa, mpi, mbanya nukulono nunankuba, mbanya nukulono nunankuba, nani atiba nage, ata mumbuza, ata kakati na ya nukula antebe mumbuza, ngatewe mumbuza, mbanya nukulono nunankuba, nentuka chisera segirinya, nensara wole ngaba, sajaba nukatunulide, batunulide, bakolebe bagala, ne bankube mpi, bamaze, banzugude ko fairo, mbu ya inciting violence, bale seru video, balutaddemu ebigambo byabwe ru video balutaddemu ebigambo byabwe ngabo mmanyi abantu wano bwe ba Dr. Linga ne badiye ebintu emu ne babigattagattamu era bano nyo basibira ne bamane bangamba mbu nakumamba antu era omuliro mu 2019 mbuze fayiro bbiri zenyina eyo fayiro ya 2019 bajijja ku poli kugundi ku side headquarters ekibuli nayo ne bagireeta ne banga takone iyo fairo eyo kwolwo mbuna kumu omuliro mba ne baga omuliro kibwe nakumye na wadde bwi update nga njogera ku mukama wange mbera gyali mu atenga bya nali njogera it was reality ebyo nabyo nabyo nabagamba wano ku page byo nakyagulanye babi mutu usako badide banka nyuzeno wasi simu zange bazinzijeko mbagambe simu zange muzinzijeko muzi recording walinga ebimukubye muzinzijeko baganye simu sizizo simu tuzitutte bichi ere simu zange ne bazibba esimu zange ne bazibba era kati esimu je sirina wabula eno je nkolerako ngai mumanyi we mbagaye kati obudde buno ndi kula ine yo je mbateredde wawo ne bankwata ne bantwala mu kaduku lukabwo mu bwe kati ne bantu wala mukadukuru nga nkalimu bwomu aluambuze nambe nerimanyachi emanye nambe erimanyaga kasaga Bosco enambe eyo erimanyaga kasaga Bosco sigange mbagami nti eriteriko nenja gisazisencha nerimanya ga kasaga Bosco ne bankwata ne bantu wala mukadukuru nga kaabwomu akadukuru kaabwomu nga ogusenge gunene ne bagunyi ne bagunteeka musegirinya nga ndi mubwomu amazima ga katona muguru kati olo sima yinti ne president mukama wange na yali yao. Nga batu awudde nga president yali murumwe ye na iba muturugunyi zeyo. Nga nange ndi murumwe yange, banta demu buomu, bansu domu, nga kadukuru kawunya, mulimu ensekere, mulimu ebiku, nga bolingi za bote, ebisenge byonna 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 bijjudde musayi, amazima kaka, nga ebisenge byonna byonna byonna, bijjudde dotsizo musayi, bijjudde dotsizo musayi, ebisenge byomu nalufenya, era nalufenya olita kulimbanga nakugamba, nalufenya si tocha chemba. This is reality. Nalufenya tocha chemba. Ebisenge byonna bijjudde musayi, omusayi awona webantadde wansi gwa kakala, nga olengera ebitole by'omusayi biri buli wantu wonna kufulawo wonna wonna nenga omusayi ogwo sigwante sigwankoko sigwaki awo wonna kufulo mu mazima ga katona muggulu nenga nti yene mbeera segirinya gye ngenzeemu yene mbeera abasajja bano gye bantaddemu abasajja nze gwe bakutte nga sina kyenkoze nze yali wali ku kota gadi nga nyimiridde awo ninze mukama wange Robert Kyagulanyi Ssentamu bamuyimbule nze go bakoze bino nga bantadde mu kaduku lwa mazima nga kawunya nga tusobola kulya kintu kyonna jukira bali bankubye ate nga nali maze nnaku nga ssatu segirinya nga sirya kintu kyonna ennaku nga ssatu nali sirya kintu kyonna kati jukira bakutadde wantu wawunya wachafu waliwo omusaayi n'enfuna okutya kutalabanga nenfuna segirinya okutya kwotalabanga bazimaga katona muggulu munange ngambera mukaduku lwako olunaku olwasooka kati enkeera kumakya
nga kadukulu nkasuzeemu enkeera ku makya nga mpulira aboogera eri mu kadukulu ate akalala jjukira batwawudde ngenda okuwulira nga mukama wange yayogera Robert Kyagulanyi Ssentamu gy'ali ne pasita Muwanguzi awoseggirinya ne nfuna mu kalembereza naye nga ne mukama wange ali wiiki nnyo nga ne Kyagulanyi embeera gy'ali musinungi nangamba Seggirinya bye bakkoze byonna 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 totya guma bambi pulezidenti nangumya naye ng'obukongovule buno bonna bonna baabukubye nga Seggirinya banninyeri nnyo muno mona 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 mukunkwata nayisibwa bubi nnyo nnyo ennyo era mpulira amaziga gayunguka ku mutima gwange amazima ga Katonda muggulu mpulira amaziga gayunguka ku mutima gwange Seggirinya ne basajjamwe Katonda jabba sasula basajjamwe Katonda jabba sasula basajjamwe Katonda jabba sasula nokwata Seggirinya ataina yadde omusango ataina yadde kyakoze n'omukubanga akuba omubbi n'omukubanga akuba ekyokuttale olw'okwogera amazima nga amazima ge gankubya munage ngendo okuwulira nga mpulira ayogera eri eddoboozi nga ndisika mpulira ngeri ya mukama wange Kyagulanyi bambi nga tamanyi nti ndi omu kati ab'omu bw'ati akadukulu akakejjukira babasibirayo eri kati kumakya ennyo abayina ovaayo atajjana abeena amaaso mugira bwe nti mugamunenge pulezidenti nange ndi wano bandeese nga Mr. Update naye bakulese nti bandeese nanga nti bannange nawe bakulese nti pulezidenti bandeese pulezidenti bambi ng'omutima gumwenyise ng'embeera gy'ali musinungi oyo gwe mulaba lwakuba nti mugumu oyo gwe mulaba Kyagulanyi musajja mugumu n'atugumya n'atugaba guma Seggirinya olwo mulimu n'abavubuka bambi babakwata omujinja nabo bali omu kadukulu bonna bajjudde ebiwundu bajjudde ebinubule omusaayi gutiiriika n'atugumya n'atugaba nti Seggirinya guma n'abaana abalala n'abagumya ne Pasita Muwanguzi n'amugumya n'atugaba mugume Seggirinya tewali kitaggwa tewali kitaggwa buli kintu kyonna kibaka entandikwa n'enkomerero mune pulezidenti n'agenda ng'atugumya bw'atyo mpola n'agenda ng'atugumya ne tubeeramu omwo ng'atugumya kati tabwejja jjukira nze ne pulezidenti tuli ku fayiro y'emu ye bamutadde ku fayiro ndala nange Seggirinya bamutadde ku fayiro ndala ali ku ndala ndi ku ndala kati jjukira ennaku ebbanga eryawona libo Kyagulanyi okubeera mu kadukulu nga international community ebali bubi abenna lufenya abaga ebagamba bannangi omuntu gwe mwasibye wabanga alina omusango wayite mutwala mu kkooti olwo international community bali bubi kati kye bakola bakwata ne Robert Kyagulanyi Ssentamu ne Pasita Muwanguzi bo bagamba nti kati bo katukole ki katubatwale mu kkooti kati Seggirinya Muhammad nsigalawo singo wande dire nsigala wonzeka mu kadukulu amazima ga Katonda muggulu singo wande dire olwo Kyagulanyi bambi bamujjeewo bambi waluwa awerezaayo mitwalo mwenda bambi thank you so much njagatta kongula akasimu kalungi webale nyo webalire ddala kalungi bambi ampadde mitwalo mwenda ange Seggirinya esimu yo manyi bazibbye njakuddako kumpewo mba musazeewo kumpewo njakuddako kati munayo nalebo Kyagulanyi kumakya ye bakole enteekateeka emutwala mu ki emutwala mu kkooti nga bakola ki nga ekiri wali bannange ng'oyinza okugamba lutalo nga luwa abamagye abamilitale abaaki buli kitongole kyonna nga kiri wali amazima ga Katonda muggulu lwe batwalawo na lebo Robert Kyagulanyi Ssentamu nga tewali kitongole kitaliiwo nangane bannange abasajja bano balinga abatwala omuyeekera balinga abatwala omutujju nga bali awo beekapise bamagamaga nga balinga ababbi bwe batunula wansi bwe batunula waggulu bwe bamagamaga ng'ekinyonyi bwe kigwa ku muti babula kubawo masasi nga bonna bonna nga beekapise nga bangi nga Seggirinya ndi eno mukatuli bwe nti nange ntunula nti ngambo lwange nange lujja Seggirinya bakutona ne Robert Kyagulanyi Ssentamu baleesawo buli wa magye wonna buli motoka zonna zonna zemumanyi zonna nga ziweddeyo buli wa polisi nga aweddeyo buli wa military nga buli kitongole kya byakwerinda kyonna nga kiweddeyo kiri awo bakwata ona lebo bamutwala mu kkooti ne Pasita Muwanguzi bwe bamutwala Seggirinya nsigalawo bwomu Seggirinya mu kusigalawo obwomu nsanga ennaku gye mutalabanga kubanga ebimu nga onale bakyaliwo nga batya kati onale bwe bamutwala Seggirinya nsigadde wonzeka tabwejja omuntu akuletedde ekyokulya tebamukkiriza azenga ze kulaba
tebamukiriza kutuuka, tewali akuwa kyakulya, ate byokulya byabwe byonna tetusobola, tewali akuwa kyakulya. What is the number for a number ye yomune ejenta da wansi erizino 7089955581 erimanya gakasaga Bosco erimanya gakasaga Bosco kasaga John Bosco kona ko tadde ko bambi kabakakola munango nalebo kyabulenyi bamuntu arako era nasibo mu kaduku lunga nkaba ngankabira mukama wange atenga nange ne kabira kati nga sitegera wa jiba mutwala kuntwala jiba mututtemu atalange nsigalanga nkaba tisigaddewo bwomu kubanga gwe bali batya obutantulugunya nnyo amazo okungendako segiri nyamberawo mbera mu kaduku lwako bwomu nga ogulumu gunene jukiro laba kumusayi olaba kubiki oli mulimwe notidde oli mulimwe nawe nawe notidde mulabenze naza nabwe nkoze mulaba magumba nzidabwe ganyimiride segirinya wiki namba ndi mukomera wiki namba magumba gagano enviri zibade zikuzenga zikomeri ne ngambi sinza kujja kula ivu kuno nga mfana nanga akayuzi nesoka ne nekola akola ko kwa katontono ne iranga bomanyiro omuntu ali obubi era takubula magumba gano gonda gayimiride eno na wasebigere byo nabyo babisota eno na bankuba kuba munango na lebo bati chagula nyisentamu ona lebo bati chagula nyisentamu ngabajja bamukwata bamutwala nsigala wobwo omusegirinya mukusigala wobwo omulendi okankula bila amaziga genda tandika okuyitamu chagula nyitaliwo gwe babadde batya kuba abamanya tiwe tufulugunya segirinya nga chagula nyawuli atabu ebeze chagula nyagenze kati abasajja simanyine ejja obaba mutute mu koti obachi because tosobola funa information yonna buli obudukulu tosobola kumanya obachiro obamisana tosobola kukitegeera obeera muri boti nogati kati obachi oboli awo nowulira ngo ogujiba gugulu mulundi gumu papa nogati kati abantu ala ku migo obaba abantu ala wa obakati ngenda wa kwegamba okutya nobunkenke buli mu kifo kiri kye bayita na rufenya mazima ga katona mugulu ero muntu oba mutwale na rufenya kulukusa maziga kubanga erite wali mirembe mbabuli amazime na rufenya tedi mirembe ena rufenya tedi mirembe ena rufenya byona nzibiri za maso nti nitani ko kuba mu nenkola ka flashback akena rufenya nempulikanga amaziga gandi ku mutima amaziga gatasobola kala ne basajja mu mwampa de courage basajja mu mwampa de confidence basajja mu mwampa do mutima omugumu ennyo nze segirinya nyizo kubanga omutima gwange tegubadde mugumu nyo ne kati mugumu inyo emirundi bitano nokukirawo kuba kati ochankanga na komeraji bobangu ntute na rufenya bobangu ntute na rufenya kati komera akiri onti sana lyo tocha ina komera lyo onti sana lyo tocha alina komera lyo onti sana lyo ngo ntute na rufenya because na rufenya iringe semba yo na rufenya luzire singa na rufenya wabinyo nyo na rufenya wabinyo nyo temuna bankonga njogeranga ndi mumbere yo kwenyika nemwe na abala banga banzija kusini ndoza mwamanya ekidda ko segirinyanga bamujjawo mwala bamwe ne mwamanya mwe ne ekidda ko kuzija je banzijawo enzija wembi nze kintu chajja nendoza nkuba yetonyi nendoza mutigwe gungwiride nendoza neba sengoloko kabugoloko si embera je nayita mu banange nga sinunji kati mbadde nchaba nyumiza kyagulanya honorable kyagulanya president waffe bamujje wawo bamututte segirinya nsigadde obwomu mu kadukulu akanene bwe kati mukomere eri obwomu kyenakolanga ngumanga ngamba nti banaye ekijja kijje nga nebakawo ku seminti wawunya ekivundu ekiri wali ne bakuwa kyakulya ki ne bokwata perfume n'ofuyira mu emirundi nsanvu kire ekivundu kisobola kugwamu ngambeera omwo segirinya ngambeera omwo unako olubatu ala kyagulanyi then nenkeera ngambeeramu kati enkeera ndoze ensonyi nga zibakwata kubanga waliwo ndoze abantu ababateekako tabu ne babagamba omwana mwamusibye zisuse musawa na mumunana abakubanga aba masimu sibamanyi ne mwebale nnyo muinza okubanga muli abantu ba diaspora kubanga namwe muinache mwatutaasa ne babateekako tabu sawa abiri munya zisusemu bwabanga segirinya aina kyakoze lwakite mutwala mu koti olwo waliwo omwe yajja n'abingamba nti babataddeko tabo
waliwo omusirikale w'omu omu nga omanyi nti ekkumi terikyawo omu bambi waliwo omusirikale ndoozi abeera nnyo ku the updates kuno nga babataddeko tabo kati abasajja omanyi kye baakola nga bagamba nti we babateekako tabo mu kkooti bantwala ssaawa bbiri ez'ekiro era mukirabye ne kanso Samim Malende ng'akyogera mu kkooti essaawa bbiri ez'ekiro essaawa bbiri ez'ekiro nze mazima wala mguna lisima nti waliwo kkooti ekola ssaawa bbiri nali simanyi nti waliwo kkooti ekoma ssaawa bbiri bulijjo bakwata abaana baffe nga babasibye tulwana ne tugamba bannaye twanguwe okusasula twanguwe okukola payment si twanguwe okukola payment singa ssaawa kkumi tezinna banka tebannaziggala tusobole okulanga abantu waffe tubajjayo ate nga n'omulamuzi tannagenda essaawa ezi bbiri ez'ekiro nga basajja bajja mu kaduukulu nga bankwata bankwata jeke omulala nkwata eno omulala nkwata eno nga bankwata bantwala ku patrol eya poliisi nga bansonseka wansi wa patrol bwe bati nga bagenda banninnyeeko ku lubuto amagulu n'emikono simanyi gye bantwala kumbe bantwala mu kkooti kiro ssaawa bbiri zinali simanyi nti bantwala mu kkooti ne nga ndowooza kati abantu engeri gye babataddeko tabo ndowooza kati bantwala mu kaduukulu kalala kubanga abantu bange kati bategedde nti ndi wano ate bategedde ne wona lebolo bati kyagulanyi sentamu wano avuddewo kati ne nsaba katonda era nagenda wansi eyo mu kaduukulu wengena nsaba katonda oba bantwala wa oba wa ne nsaba katonda namugamba nti katonda muneegwa ntona nonteka mu nsi siina muntu yenna yenna gwe nasobya siina muntu yenna yenna gwe nnyinako busungu siina muntu gwe navumye ekinkwasizza era ekintulugunyisa bwe kiti kwogera mazima kugamba nti Kyagulanyi ye pulezidenti wa Uganda addako kwogera mazima kugamba nti Kyagulanyi mwamukwata bubi the presidential candidate ne ngamba nti katonda gw'omanyi ngenze banninnyeeko ku mutwe banninnyeeko eno ne bantwala mu kaduuku ne bantwala mu kkooti ssaawa bbiri mu jjinja high court essaawa bbiri mu jjinja high court bwe tukawalinga banyingiza omulamuzi n'amasanyaze gaali gaavuddeko yajjira ku tooki bw'ati yennyini ampadde bbeyiro yajjira ku tooki bw'ati ndoza bambi naye yali order from above kubanga teyandimpadde bbeyiro singa tabadde mukyala mulungi teyandimpadde bbeyiro ne bambi omukyala oyo ampadde bbeyiro ate nga y'omwera ku bansindika mu kkomera e Bugembe munnange ng'omukyala yajjira ku tooki bw'ati ng'agamba Segirinya Muhammadi nga genda e Bugembe paka mande nga muga munnaye kanneewozeeko obalo yabange baabaddewo ne baweebwa chansi ey'okujja okunnwanirira badde nsaba ow'ekitiibwa omulamuzi nange mbeeko kye njogera nga ngamba oke nkuwadde chansi nga mugamba dde nsaba kkooti empe kkooti bbeyiro kuba awo nga sinza gamba nti bampe bbeyiro waliwo abanneeyimirira nga banneeyimirira tewali nga banneeyimirira tewali nga nnyina kusaba kkooti bbeyiro oba okitegedde kkooti yo yennyini nnyini yeebe neeyimirira nga tewali chansi ya kufuna bashuliti budde kiro balooya bajjawaawo ku poliisi enalufeenya kansokatana yajjawo ne bamugamba tujja mutwala mmande tujja kumutwala mmande ng'omulamuzi agamba nti aa kkooti kira katakola ki taliiwo tekijja kusoboka anti rumande nga nguma nga bankwata aba basajja bennyininnyini bakawuula abandeetera ku patrol nga banzijja eri ku poliisi enalufeenya because bali ndowooza tewaliwo na basi z'amakomera nga bankwata nga banziza wansi mu kaduukulu sorry banzize eno wansi mu patrol wansi nga banvuga bantwala ku prizoni ey'e Bugembe nga bantwala ku prizoni Segirinya wammwe ey'e Bugembe kiro natuka ku prizoni ssaawa ssatu n'ekitundu ez'ekiro nabali aba prizoni nabo ne beekanga ne bagamba nnange kiki kakati bambi bwe ntuka wali ku prizoni mubaamu omusajja omu agamba ono si Segirinya nga mugamba munnange yenze mukama wange nga banyingiza nyingira prizoni ey'e Bugembe bambi oyo musajja omu gwe nasanga ku mulyango nga mmanyi naga Segirinya bambi twala byenkwata gye bakuttemu n'okutambula okyasobola ne mugamba naye ndi strong kyali mugumu kubanga ekitulwanyisa tekinnagguka tujja kukkakkana ng'ekitulwanyisa kikoze eki kiguse bambi Ssemwanga Mariam weebale nnyo Ssemwanga Mariam ampaddeyo akasente nsobole ogula essimu endala ansondeddeko weebale nnyo mpaddeyo 14,000 bambi weebale nnyo weebalire ddala n'abalala mwenna abasobola mwebale nnyo ennamba ye eri mmanyaga Kasagga John Bosco konna kabaka jja tukolera nsobole nkyokulaba nga nsobola okuzzaako akasimu munnange ki ekyaddirira nga angamba ampita nga Segirinya nalabye nga basajja bakutte bubi oba basajja bakuyinako obusungu obulala obutali bwa byabufuzi
Ngutufu enkwata jeba nkwata mbuli muntu ye na ya jivu mirira. Era neunya nyama kachikoke dembe liobuntu International Human Rights Commission. Mwani bade muafude yuda. Mwani bade muafude yuda. Sagiri nyembanga nyino musango gwenzeza. Nyina adulesi ndi road council wa capital state yegwanga Uganda. Nsamoninga. Mpita. Ongenti sagiri nya. Oino musango weguti ne weguti. Nja kujandi potinge. Na yoku nsindikira aba yaye, oku nsindikira aba tuju, oku nsindikira aba temu. Bankwate bantwale bantu rugunye. Ngaluwachi. Ngaluwachi amazima gakato na muguru. Wamba jino musango, buwampita ku polisi sija. Mba ngenda kwekweka wa. Yogera, wawe mngendo kwekweka. Ompeleza aba temu. Ompeleza aba tuju. Abasajja bagenenga bantu rugunya. Bankube ebigalabye mundu mugongo. Bankuwe bigarabye mundu mugongo. Musango chibu wemba nkoze segirinya. Ngano musajja gwemba gambye gubaita gundi simba. Eh? Owe na misindwa. Eya taba wagizi bacha agula njibana. Tebamu kuatanga webamu kuata. Kabe jamiru mukuru. Tebamu kuatanga segirinya webamu kuata. Jamiru mukuru webamu kuatanga webamu kuata. Pane mugire mazima. Eh? Abantu mwona zeba taba antu. Baba kuatanga webamu kuata. No janga ndi kukota gadi tu imiri dao tuli mkudimandi inga fuli awa presidenti. No nkwate nkwata jeba nkwata mu. Zila lindo uzoba chechi gudewo. Ngaruli inga lutaro basa jeba jie mundu. Basi kochi nze ama sasi gali mchemba. Shoot, shoot. Bambi umusajja ngamba nalabi inga bakuata bubinyo segiri nya nyingi lao. Nyinebi undu ampaku mpeka awa ampaku gundi. Ampaku peini kira ngamba mirako. Mira peini kira. Bumaruku mira peini kira. Segiri nyaba nyingi za mkadukuru akawa akadukuru wakebu gembe. Bwe nyingi la kadukuru wakebu gembe. Nsanga mwabana bafe. Ngana mwabana kutebambi baba kuatidela bintu ya bufuzi. Bali mwabana kuminabana. Era abana abo. Ngira kore nteka teke baluani ya tulabenga babata. Bali abana kuminabana. Bali mkadukuru akebu gembe. Baba kuatila na bintu ya fe ya people power. Abamu baba sanga basala kubo. Beyungere yubadeka. Abamu echaba kwasa. Kuwanika chikonde cha fe. Nti people power wa power. Abamu kubasanga na t-shirt za unalebodo batichagula nyi sentamu. Elaba ambi nabali semu na ye. Listi na zena yo. Nemba gamba ngeda kuruwa na wezi zingiride. Ndabenga mufuruma. Nyingira akadukuru akebu gembe. Akadukuru akali menti. Okubeera mu abantu abiri. Nga kali mu abantu ana mu batano. Kali meant because Bugembe si prison nene, prison intono nyo. Ne prison ye Bugembe, eri meant okubeera mu abantu abiri, mulimu abantu ana mu batano. Kitegeeza segirinya mugenda kusulanga mwepanze westuti. Mugenda sulanga mwepanze. Jukira ndi mwebinubule, ndi mwobulumi. Akadukuru wako, mugenda sulanga mwepanze. Kali mwebiku, kali mwenkukunyi. Kaunya, ebiku, enkukunyi. Mumazima kala mguru. Numiduwe bikusa girinya. Guna guna mbiri guna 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 kubiranga gujude. Binu gulebi nabiyo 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 nabiyo. Zinozo nazo na nkofu zabiku. Jukira na vena rufenya ngebikubi numye. Bwe vena rufenya ngebikubi numye. Ebikubi ya njini. Nzira mumbi sanga ebu gembe. Mukadukuru ke ebu gembe. Mazima kala katona mguru. Bambi ya basibe banga mbanti. Hawo se girinya. Wali mkasonda waliwe tugendo kuteka. We watali bikubi ingi nyo. Bante tenkanyiza. We tugendo kuteka, we watali biku, bingi, nyoba antete nkanyiza. Nansura antude, nze sinde baka, otulonge da tuwe baka lwaliro. Nansura antude, maziba kaka, nze tocha jienfunye sijirabanga. Nansura antude, ngakanude liso weliti. Ogeno kulia biru mye nota, ogeno kulia nobikuru mye nota, ogeno kulia nobikuru mye nota, ogeno kulia nobikuru mye nota. Nansura nzita bikuwe chilocho na. Bambi bali abana ngeri jiboje baludde mwe banga abasiba abamu bonga beba ko tulono uliranga no muntu okufuruta furuta no uliranga muntu no kufuruta asobola okufuruta mazima otulonze twagana mbana akateka uluwaluti nebikuruma no simuka no tula jukira eneba kaje mwe bakamu bweti ya kagongo kati ngafuna tambu segirinyo kino njakalugena ko muka short call bwo yimukawo we basino ogena muka short call tosobola kuddamu noddamu ne we bakawo jukira abantu abwe basebwe bati kagongo kagongo abantu nga bebase kagongo kagongo bwe bati nga mwe base kagongo kagongo bwo vavo kati eno space nga bagiziba nga space egattawo bweti kati ogenda okudda nga tosobola kufuna wa kwebaka kati munange segirinya wamwe ebikolo binnumye jukira gobo ulira ate obango ulira ekiro embere kunyiga bulikamu gwoka ulira akakona nga nsabirira budde kucha
Kubanga bide bikuru natuse no bifuna mu experience. Ebintu emu mujja kuseka naye mbabuli yali yalite. Natuse ebintu emu no bifuna mu experience girinya. Nti obudde oba bucya ebikubi igenda todda mu biraba. Bijjo obudde kiro. Kakati munange segirinya amwe boyimu kawo katono no yagala ogende ofune ka shotiko tosobola kudda muno dda no dda mune weba kawo badde ogenda okudda nga space nzibe nga space yega sebweti space nga yega se kati bwenveri nga jimirira buyimirizi bwenti na yebi yebiku ogenda buli no bugere bibulumye ogenda buli no nga nsula ntudde segirinya wa mwamazima ga katonda muguru nze seba seko tulo tuona nga ndi mukomererie bugembe ebikune enko kunyi ebikune enko kunyi walwa mbuze namba elimanya cheri manya ga kasaga John Bosco enjo semwezi bami ndozagala kumpa yo kantu sobolo kuza ke simu zange ze babbie nga nsula ntudde segirinya wamwe ninda jana nengana ye eno ye mbera jetu ino kuyitamu butubanga twagala okwambala enguli mbadde nyigirizibwa nenga to mutima gwange mugumu omutima gwange nga mugumu nnyo nga nyigirizibwa nenga omutima gwange mugumu nnyo ngembera nayo na jempitamu eyongera kungumya nenga anti segirinya kino katonda ya kitegeka tizija kubere na kuzomwezi bweziti banga bweriti ogene mu mbera bweti byonanga mbigumiranga buli ekintu kako kyonna ebikubi nnumye segirinya okumanya lirya kukomera nze simanyi natuseno natukane mu mbera erowooza oba baleta bireete ne babiyiwamu n'enkukunyi baleta ndete ne baziyiwamu n'osulanga otudda eritocha nenga bambi abaana abamu abasibe ababadde baluddemu bo byabaluma ne bamanyiira omanye ekintu kisobola okukuluma ennyo ndowooza n'omanyiira bambi nga byabaluma ne bamanyiira ng'owulira ngeranze mpulira abafuluuta n'embeegomba nenga nti muganda ng'oyo afuluuta katonda singa nyamba nanjazika otulootwo nemanga segirinya nsobola okwebaka n'okufuluuta n'enfuluuta ng'oli ye yaguma byamuluma ne bimuluma kati nga bidda waliwe byaluma edda kati ye nga yaguba nga ye nayo bimuluma ndowooza tayina mbeera yonayona gyawulira n'olaba nga mbeera ntudde bwe nti nze manya afuluuse ennyo nze manya nti kati ono nze manya kweganga muli ninga kirasi monita mbadde muli nga ninga kirasi monita nga mbeera omwo nga nyimiridde bwe nti jjukira osanga weegasse nga bwe nabagambye n'obeera omwo ng'oyimiridde paka ze nnaku ze mmazeeyo banange segirinya mbonyeebonye naye lukedde olwaleero kuba jjukira weekend yonayonayona ngimazeeyo ate ebikubiruma ku weekend naye bibanga ebiwendule kiringa oli bwanagamba mayire ebintu bye mbagamba this is reality bino ebintu bye mbagamba kiringa oli bwanagamba nti mande paka sande tubeera bize nnyo ku weekend naffe lwe tusanyuka ebikubiruma ku weekend biruma olwomukaaga n'olwessande ebyo nabyona kati ze zimu ku experience segirinya ze ngenze mpitamu amazima ga katonda muggulu ze zimu ku experience ze ngenze mpitamu olwomukaaga n'olwessande bibanga ebiwendule ndowooza kati eno mande paka lwakutaano bibeera baamu oba bize oba bibamu naye kati olwomukaaga n'olwessande ennaku ezo bbiri ze mmazeeyo olwomukaaga n'olwessande segirinya nalumiddwa ebiku nenzijukiramu era nalufeenya nendyo kangattako kati wano wenyingidde ne munaye katonda nga bwomanyi bwatali yanguzi katonda nansaasira nembanga nako nekitinze ne baluuya nga ndi mukomeraawo baluuya omubadde shami mu malende omubadde muganda wange waliwo kanso kibirangu bakanso bonna nembanga nasobodde okonekitinga nabo kanso muwaddanku nyingi bambi webale nnyo balire ddala kanso Jofule naye webale nnyo webalire ddala bambi kuyimirira nange mbadde ndi awo nga ka production warrant kazze ku makya zibadde saawa 3 nebanga nti segirinya Muhammadi ogenda mu kooti jjukira omulamuzi yasindika mu prisoni nga ngambye nti banziza lwaleero mande mu kooti naye omulamuzi okunsindika mu prisoni ate okujja mu prisoni ogene mu kooti baina sooka kukolera production warrant tebasobola genda mu kooti bwotyo n'ogenda bugenzi ate baina okukolera production warrant mune mbadde ndyawo nga production warrant eze nga bangamba nti segirinya Muhammadi ogenda mu kooti mpulidde nga nzenna ninga gwe bayiyeeko amazzi agabuguma nzenna segirinya nga ninga gwe bayiyeeko amazzi aganyogogo oba kwegamba essanyu lye mpulidde libadde lya kika kya waggulu nnyo
nenkwatibwa segirinya netebwa kebwa kempingu ngo mubbi bantu te mukoti ngabuli wempita wonna bagamba atoboyo ya BH ndo zano bamenya banka kati ntuna itutuse bantu betusanze bambi bonga bammanyine bagamba bambi uyu yesegirinya naye wonna wengenze mpitanga bantu ala mukoti abantu ngabalowoza bwemba sase muntu eitha namenye banka omanyo okudira omukulembeze gwosobola okuyita gwosobola okuyita nomugamba nti jangu waziza musango gundi nomutwalira ku mpingu bantu alide ku mpingu nga ningo omubbi nga ningo omutemu nga ningo omutujju nengeda bankwata ne banteka ku mpingu nentwalibwa mu kkooti baluya ne bakola ekisoboka kyonna segirinya Muhammad nemba nga sodo funa beiro mbadde nakamala funa beiro bwenti ne baleta fayiro endala kanu imagine abasajja abo ne baleta fayiro endala mbu fayiro omusango ogwo mbu naguza mu 2019 mbu na inciting of violence nti singa bakwata ku kyagulanyi Uganda egenda kusaanawo kati baleta fayiro eyo eyokubiri nga bagala bajinkwatireko abalese fayiro eyo bajije kibuli fayiro eyo bajije kibuli ne bagireta ngene wedde nga bagala bankwate omulamuzi bambi naye namala nayimirira nange naga ne bambi omusegiri nyono ize musajja munna byabufuzi is any UP candidate bwabanga waliwo fayiro endala muna musamoninga najja nabanga asolo kubera nga fayiro eyo ajinyonyolira ze fayiro biri zona za inciting violence nga jibantaddeko atenga inciting violence sina ntufu wabula bo bagala kuteekawo mbeera ennemesa okujoininga mukama wange Robert Kyagulanyi mu Firudi bagala bankumire mu polisi bagala bankumire mu prisoni because bakimanyi wembeera mu Firudi mbawa update bakimanyi buli wembeera mu mbeera yonna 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 wabaweere ekikyuka mabuulira mazima buli muntu yenna gwe tutambula naye mu Firudi ya president wa Fenga ina jali aina kyatugattako kati bana abasajja nze fia yabwe ngimanyi bakimanyi segirinya aina kyagattako ekyokubiri segirinya atulabisa n'otukuba atukuba nnyo kulaivu atenga sinza kuzikiza baleta fayiro eyokubiri fayiro ya 2019 kyogamba 2019 mbalete munda basegirinya 2010 okuva 2019 munonya temundaba bali bansamoni nze di okugenda ku fayiro eyo mbenga nsolo okubera nga njinyonyolira mwansamoni nga kodi tebansamoni ngako tebampitangako ntisegirinya waliwo fayiro wano jangu ojinyonyolire oloba opponenti bange nabo basanyuse baga masinga kavundira mukomera tebagala nzire kuba bambulide ba opponenti babadde ku mudido nga batasanogera nga batambula eno mu Firudi mbalonzi nga bagenda babagamba oli yawedde n'okudda tagenda kudda segirinya yawedde n'akalu yakavudde mu ba opponenti bange badde batandise okutambuza message eyo ate bonna manyina jya nenfuna ekizibu ba opponenti benvuganya nabo mu Kawempe North Constituency begatta ne babeera muntu omu ate nga bwe bavuganya kati nvuganya n'abantu abeegatta abali obumu bwe buti era nze neewunye bagendo kikola kati baddidde ba opponenti bange bo badde batemuntaddemu n'ebizindalo eno mu constituency yange bagenda bagamba oyo akalu yakavuddemu takalimu baamusibye oyo yawedde tagenda kudda ate nga balina influence neno gye babadde baagala okubeera nga baleeta fayiro eyokubiri nga bo kye banoonya banywereze mu kkomera bambi ttiimu yange yabalooya erwanye ennyo bane omuntu nga tannatuusa kufa omuntu nga tannatuusa mmuvaamu tasobola mmuvaamu ttiimu yange yabalooya erwanye mmwe singa mumanyi bwe nvudde kaduukulu pasita muwanguzi oyo mumunneebalize pasita Andrew Muwanguzi aina science gwakozesezza okufulumya segirinya awo ng'abasajja ab'SFC aba military abasajja abaaki olw'ekitongole ekimu ekibadde awo bannange ekitongole ekyo nkyerabidde ekyabasirikale nabo basajja bannyugunya nga bali awo basazeeko kkooti bazze badde bakwate segirinya omulundi ogwokubiri kanu imagine nga tocha gyempiseemu gye bamanyi yenna lufeenya tocha gyempiseemu gye bamanyi eyeebugembe nga baagala badde mbankwate banteeke mu kaduukulu wala ekiriyo kinkabiza nnyo amaziga segirinya Muhammad kinkabiza nnyo amaziga era sisobola kyerabirambulamu bwange n'embongo bwange kinkabiza nnyo amaziga kutocha gye bamanyi n'enkwata gye bankwatamu nga baagala banzize mu kaduukulu baagala kukola arrest babi pasita Muwanguzi oyo alwanya olutalo n'alwana olutalo kanso Shamimu Malende muganda wange kanso Joffre
Nebaluwano urutaru kanso muwada nku nyingi bambi. Nebaluwano urutaru okulanga basajjabu teba nkwata. Era basajjabu teba manyi mfurumi entia. Nchidamu abasajjabu teba manyi mfurumi entia okuva mu kkooti ya jinja. Ne mfurumanga teba nkute. Kubanga ekibaddewo kubadde kunkwata mulundi gwa kubiri. Ngaba panze wo faili endala bajirese. Katonda wabuyinza mazima ga katonda muguru. Tonda wabuyinza. Na katisegirinye. Bade bagenda kumpa beiro. Ate bade muba ankwati. Bade mba gende ba anturugu nyebuto. Waluwe chitongole ichibadao. Nchachino unyambu ungo wangi. Njagana nchiba gambi. Manya wa sanja bonange na balabisa. Chitongole icho. Panange nchera bide. Ngaba gara bade muba ankwata mazima ga katonda muguru. Munange katona nasasira nenga abamu kubali mwecho ba opponenti bange bemvuganya nabo mu constituency bo bagira byenga opportunity okuberanga segirinya bamusibye batanisa okuteeka ebizindalo mu constituency lwaki osanyukira munaku ya munno bina byo bufuzi bina byo nze ne babukyenchanga sina kifo kyabu kulembeze segirinya nja sigala ko struggle mbabulira mazima nze target yange mwe baganda bange bemvuganya nabo mu kalulu target yange si kifo kyabwa MP target yange ya honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu kufoka president wa Uganda dako mwe target ya mwe mwagala bifo target ya mwe mwagala bifo mubi mwagala Nenze tajeti ya segiri nya mwamadi. Chofala bakalu wakangi. Nkanonya 10%. Nenonya akaluka honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu 90%. Luachi. Because njagala Robert Kyagulanyi Ssentamu abere president wa gwanga Uganda. Chensinga nze segiri nya okuluanirira. Chensinga okwetaga. Nembo tajeti ya abwe. Bano nyabifo. Chofala bebala bie ngangude mumbere no bansibye. Neba gufuro mudido. Chiwede, chiwede, bagenze babulira buli omu, nga segirinya bwatagenda kudda, oye ya wede, oyo fayiro ziri biri, nga ne fayire biri bebazo ogerera. Kanu imagini, nga ne fayire biri bebazo ogerera. Alina fayiro biri, fayire yoku biri mune katonda nga bomu manjibu atali anguzi, era segirinya nendu simatuka, nga siku atidua, because babade bagalaba ntekeko fayiro yoku biri. Era segirinya atilisti, nkolichi mvundire mu komera mbuboba no nyakalulu mbuboba kawangule era babalangirire nti biba MP bakawempe North constituency ne munange ngabo manyi timu yange rwanye nnyo bambi mwe bali nyuma bali dala mwe naba yimiride nange abantu ba social media thank you so much my sister Rebecca Agaba thank you so much Apollo webale nnyo matini abantu abayimiridde nange mwenna mwebale nnyo mwebalire ddala media houses mwebale nnyo mwebalire ddala kuba kamera ozibaddewo mumanyi lwaki kamera zibadde nnyingi nnyo ku kkooti yawo ejjinja kamera zibadde nnyingi buli kamera ebaddewo lwaki babadde bamaze dda okuba okubategeeza wagenda kuba oli arrest after my release nga timu eryawo eninze nkwate eryawo bade bagala kola li arrest. That's why mula bienga kamera zibaddewo nyingi nyo, nyo, nyo. Nenga bambi bandama uli mwena mwebali. Abantu mwena, abasobodde okubeera nga mutambuza message. Mutambuza message. Buli wantu wonna ne mga afulise girinya mwamadi. Mwemunuani lide. Mwemunuani lide. Ghetto speaker mwebali nyo. Mwemunuani lide. Muyimiride nange mu mbeera yonna. Nebaza president wa Uganda dako Robert Kyagulanyi Ssentamu. Abaddewo mu mbeera yonna. Bwetwali mukomera ngabambi atugumya natuka segirinya mugume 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 tewali kitagwa nze nkogedde mukomera munengera gano gona magumba gayimiridde nga nyine ebirowoozo nga ntulugunyizibwa ebikunga bikuluma mazima kana mguru kati ate kuogatta ba opponent bojira banga advantage tolabanga mu kintu kino nga advantage nti kati segirinya bamukutte nti gogena wangulo we mupi Neda, mbagambye main issue yange, oba my main goal, siku wangu labwa MP, my main goal is Robert Kyagulanyi Ssentamu to become the President of the Republic of Uganda. Che, chinuanya, ilanze temanku kwatanti ndi mu constituency yange nonya kalulu, bankwata ndi ku struggle eyokulaba nga Robert Kyagulanyi Ssentamu tumujja mikono gy'abasajja akomewo ayingire firudi. Ata niko kutambuza.
No kwata sagiri nyango omubi. Naye abasajja abakubye abantu bafa amasasi emisana tuku. Ng'enseera ba. Nga bajira mu motokeza ambulance. Nga bajira ku patrol za police. Nga bali muleya. Bote wali muntu n'omu yenna. Gwe bakutte. Naye n'okwata sagiri nyango omubi. Naye abasajja abasa abantu bafe. Eyo namba gye boogera bagamba na mu batano. Niyo tibainza kubanga baliana mbatano boka. Mbabuli ya mazima. Buli government wegama nganti baliana mbatano. Tababa boka. Baba singamu. Ne ababa sajja tuwali na umuye nago tuwale ngedenga ba mkute. Ngawe ba kutese girinya. Neno mpisa mpisa buwetio. Mkuba mkuba buwetio. Eyo kutuluku nyezibwa. Ne mkona kona buli wamu. Bangambi ne Fredi Lumbuye mugana anga nuwani lide nyo. Webali nyo webali dela. Buli muntu yenda nuwani lide. Webali nyo webali dela. Mwenambi baza. Abantu ba online pages neba za media houses zona NBS NTV NTV beba kwata ne ka video yako nga bankwata because kiriye chi watu kire chaagwao chali kizibu nnyo munama ulire yenna okubera nga akapcha linge chali kigenda maso kubanga naba maulira bamba soka kuduka mbabuli abali abasaje nzija je bajjamu bajjanga batujju bajanga batemu bajanga bachifesi kati buli muntu yena yasoka kwekanga buli muntu yena yasoka kuduka eyali yawo ngagamba ati kibatutesegirinya bati wabanonanze batuteka mufia batuteka mwembera jyotalabanga mazima gakatonda muguru nebakwate simu zange nebazibba bwemanga segirinya nyino musango ate simu bubba zaki lwaki simu zange mwazibbye mugame nyino musango Ero musango, segiri nyakangene nenye nyoleko. Ate simu zange ne muzibba. E simu zange mwabye zaachi. Zoza ziza musango gwachi. Segiri nyaze na nyini simu. Na nyini simu munkuta, ate simba muzaga zaachi. No zimpa baganye, era chienkoze, mazo ngeda kora alipule simenti, mfunira yini endala, bambi abali yeyo, abobo nkubide kasimu, ngerinya lyo ninga mune Yesu kutegedde nsonyiwa munange simu sicha ina kati contact neki nemu sicha ina contact kanga ve angambe the number pini diruku namba yeyo bobango yagala kuntera ko kantu sobolo kuzake simu zange bambi we bali nyo bali da simu zange zonna bazitutte era batandaba ku WhatsApp embera bwetyo segirinya bweri munange abasajja tebadde bagala badde mbanku ati mulundi ogwo kubiri na ye nebaza munaba mbereddewo munaba yimiridde nange segirinya nembanga nsobodde okubera nga mfuruma akaduku lwenkya njagenda ko for medical examination kubanga bwe bali bankwata wali nawulira empisi bwaje nayisibwamu nga omanya basajja abo nawulira ngo omwayire ekintu kyantaddeko ndowoozo kubanga bayinza okuba balina kye banfumita. So ngena gena for medical examination bankebere balabo basegirinya tebantu saako mbeera yonna nzibu jukira nekale akaduku lukemba dembeeramu akenda lufenya enaku zenda kamala mwe biri ngambeera mu bwomu enaku biri naye nga segirinya nkabeera mu bwomu katomanya bayinza okujja ekiro ne bateeka mu kalifomu ne webaka ne bakola ekikyamu so nyino genda for medical examination bankebere balabe oba sirinaamu mbeera yonna ki mbeera yonna ndala oba kintu kyonna kye bakoze eki kye bantuusizzaako so embeera bwetyo bwe yabadde segirinya finally nembanga nsobodde okufuluma akaduukulu era kati ndi bweru era mbabuulira amazima ga Katonda mu ggulu nnaku olw'enkya ngaye mumanyi segirinya bwe sizikiza era ngenda kujoyininga mukama wange Robert Kyagulanyi Sentamu mu Firudi. Ngenda kujoininga mukama wange Robert Kyagulanyi Sentamu mu Firudi. Aba basajja bali bankwata nga bateekawo embeera lwaki tewesonyiwa Kyagulanyi bakuwa kadi nononya kaluko. Polisi n'ebitongole by'ebyokwerinda mutandika ddi okubeera nga mwe mutusalirawo kye tulina okukola. Eyampa kadi obe abakola enteekateeka empa kadi bakama bange era bentambula nabo okulaba nga tebafuuka ba pulezidenti ba Uganda abaddako. Niyo omuntu ananiko okutaniko okuteerawo embeera. Sabo poli abasajja bena lufenya bwe bantu aliringa bankosa statement wafuna kadi lwaki tobera mukaluko ebintu byachagula nyu byagazaki era natunulira omusajja ngambula ngo busungu wendina ngampulya njagala mupa chaluyi nene ngambula abankubyenga sina chemba koze olusinga mpa chomusajja ono luyi
Wala ingo musajja mpuli njagana muku barui. Era gatu buguma kawo musajjo ye yava ekibuli eyajene faire yokubiri. Jibagama mbu simanya 2019 naze misango. Kata mupacho luimba buli la mazima. Kata mupacho luyi. Era singana ina wawa abantu nga babiri basatu bana bendi nabo. Wala musajja nalinja mupacho luyi. Ambuza ambuza mbuba mpakali wachi sibera mu constituency yange nzunga banda beno nzunga enkya enkya njoininga mukama wange mu firudi enkya mukama wange ngira kumujoininga buterevu mu firudi tujja kulwana namwe pakanga tuba wangudde bino bya mtu yisamu nene embera je tuyitamu ataka samwe ngambi kasana tagedenti echo chibaluma kasana tagedenti update zibaluma kasana tagedenti okubena na mukama wange mu firudi chibaluma ate kyampadde buwimanyi kyampadde buwimanyi mtu kana okunsalirawo basajja mwe mtu kana okunsalirawo mbaku wa kadi ne lwachi tobera mu constituency yo nubango mbu kati omusirikale omwe era echo chanyiza nnyo na ozunga eno ozungeri bikwatira ko uwa gwa afande we na rufenya okimanyi kimanyi kuoli kubanga mubera ko bikukwatira ko uwa bikukwatira ko uwa nzo kubera nga ntambula ne chagula nyi mu firu te kinache chikwatira ko mbubera mu constituency kati ani kati ongama mbere mu constituency go salirawo checho kola kwaka abasirikale bona abantu abandi badde nani partisan bafuka ba NRM checho singo kunewunyisa waliwo musirikale omu akatisagirinya mukama waffe abadde ayagala ayogere ko nawe tukute nemba gamba sagala bwemaga nyino musango gwenna koze. Let me face the law. Bwemba jino musango gwe nakoze. Mba mukama waffe ayagala ayogereko nawe tukute. Nabagamba temute. Oyo musajja namuvume ekigambo. Nanyiga segirinya. Mba waliwo mukama waffe tebamwogera. Waliwo mukama waffe abadde ayagala ayogereko nawe ku simu tukuwe police bondi. Nembagamba anti nembagamba nze segirinya temumpa simu yonna. Temumpa simu yonna. Mukama wange manyogu. Bamu italo batichagula nyisentamu. Mbunga bia garambu, mbu binteke kusimu, simane bosi wabio mbu bampe polisi bondi. Nengamba sagara polisi bondi. Segiri nya mwemaji nache nakoze. Mwemaji nache nakoze. Muntu wale mukoti ya mateka gamvunane. Era chovula bia nyiga, nebintu wala mukoti sawa bili eze chilo. Basaja mu mwenanda bamakinze, mwenamba manjiburu unji nyo. Mwenamba manjiburu unji nyo. Gwe basajja mwa babiri mwe mumanyi mulungi nyi osside owe na rufenya ne osi regional side owe na rufenya abantu ala mukoti sawa biri olokuba nagano okwogera ku simu ne bakama bamwe mbuyogera ne bakama baffe mbu tukuwe police bondi ne ngamba segyo nyamana nyino musangwe nakoze amateka ga nkoleko bwama nyino musangwe nakoze olonga ne chaye mtulugunyiziddwa erimbo nyebonye eno mbonye bonye eno mtulugunyiziddwa bajja batani ko kunza nyira ku bongo mbu bampe police bondi ne magamba manyi na kinakoza kati olwe nugu nge bakutte nganyi okwogera noyo simanyo go bali bampa ku simu gwenda lisimanyi bantu ala mu koti esawes bili ezekiro nga kibanonya ngane okufuna okufuna beiro ne nguma ne ngama anti segirinya kangume ngabagala batandika okunkozesa ensobi era abaana baffe mwebereremu mbabuulira mazima bajja kukwata bakutuuseeyo batandika okuzannyira ku bwongo bakugambe kola bwoti tokkirizanga abo balabe ba stan era sagirinya okugaana kwange n'okubeera omuvumu ne ngamba nedda bwe manyina kye nakoze amateeka ganvunaane sagirinya mateka gamvu nani ningenda mukadukuru ebugembe nembera yo bikune binuma nembonabona nembera mu mbera yonna kakati era banenze chovula neunya polisi na maje namu abasajja bena rufenya mutandika mutyo ku negotiatinga omuntu omusibe nga mu mukone kitinga ate ku ewantu jatajja mutandise olwafuse babuloka segirinya twagaloku wa polisi bondi na ye twagalo yogere kone mukama waffe era nababuulirira une magamba nti bwemba nyina kye nakoze segirinya muntu ala mateka ganvu nani sijja kwogera muntu nomu nga mumumpa kuki anigo mwali mumpa mbunjogere na ye anigo mwali mumpa nagano muuliriza
Nedda, nakate munaye, ngaba obimanyi. Nga nyino busungu segirinya. Kamange bamukubye. Bankubidde obwerere nga sina musango. Olwo omuntu lwa kwata noga nti banaye nze mbadde numbi abasajja bano. Ne bankwatira bwerere. Bantulugunyiza. Bankubye. Wama angel semwezo gani, can you confirm nti the number you give us is working? E number you jentade wanseri manya ga kasaga Bosco. E bobo ina akantu koyagala okunteerako tewali mutawana. Kantereko. Kantereko. Tewali mutawana. Bambi mwebali nyo mwebali ridala. Nchanso uroku za kama simu gangi. Munange, olobata andise okunegotiatinga. Banegotiatinga segirinya. Eraba na bafemba buli la mazima. Teba kwatanga. Nebatani kukuteka mumbera. Kakati katukusonyi we wano. To okole buoti. Okole buoti. Abostani tebabe sembeleza. Abostani tebabe sembeleza. Iranze segirinya. Nengana. Kati nugu webi kwata. Bintu wale chilo. Mukoti sawa bili. Omulamuzi ajira ku tochi. Agamba. Segirinya Muhammadi. Tetugenda muwachi. Tetugenda mu. Nga baga no kumpa chi. Bagana okumpa beiro ekiro ningamba ntiye yademuganye okujimpa na yenja kubera mugumu atendi mukambwe nyo amowa determined than before ndi mukambwe nyo mbabulira mazima ndi mukambwe nyo kumpisa je mwampisizamu kuntulugunya je mwantulugunyizamu ate nategedde nti segirinya amusamu bode nategedde kubanga olaba bana basajja okumanya batidde baine mundu baina tanka baina tia gasi ne batyo obutye ebigambo byetuogera babitya batya obuti ebigambo byetuogera bino segirinya ebigambo byetuogera wano babitya warange segirinya bika ya furu ebisajja ebinzo kutusako bwa banzita banzite that's why bo siri kofa ne bo yogera ofa ne bo banzita zakasamba bulide kasamba bulide ti embera yali bweti security organize zituka jyo kutandika okunegotiatinga no muntu yogera nono tukuwe bondi awe segirinya nagana wa mazima ga katonda muguru awo nagana wo era mbanga muno onyabe mukozesa segirinya sirimu era nabagamba nganyi nambulira open ne mugamba afande katotuka di anigwompa ku simu ne mukaliramu ne mugamba anigwompa ku simu ani Nino kuranga yebu zaabuza, mbadde nsaga, abazi just joking, mbadde nkupima ndabi. Ndosa, ole ngira abasajja abo. Bweba tulaba, balowooza fena tuli cheap. Bweba tulaba, balowooza basobola okukozesa mayindi yaffe. Munange fa abamu twayingira mu sto. Tozina ky'osobola kumpa kyenkanankana struggle, toyina. Toyina ky'osobola kunkozesa kunzanyira ku bwongo. Nze segirinya ndi kyendi lwa amaanyi g'abantu. Ndi kyendi lwamanyi g'abantu without people power segirinya singa siri wonze ndi kyendi lwamanyi g'abantu nza bantu bano benzi zentambula nabo bebanwanirira segirinya nemba nganze NUP flag bearer wakawempe north nyiza kusasula kya bantu abantu nyiza basa sura kiche nyizo kolera abantu kiki abantu abanwanirira nebaganti segirinya kadi abere nayo Mutaniso mbumuza njire kubungo. Mugena muno nyebali ya bantu wabali chipu. Temuchidangamu. Osi saidi owe narufenya. Ne regional saidi owe narufenya. Watch out. Era nababu ulida ne maganti wenzi lida yo. Echocho na chibabu ulida open ili. Chofura bafu no busungu. Ne bantu wale chiromu koti. Koti ya sawe bili. Can you imagine? Sawe bili utwala yo muntu mukoti. I'm not up at all. Hamnote hapa atulu, sobra kusirika, oba munzita munzite na yenga abantu mbabulide, chichi echiri kugula undi, nebe mukola, atena abana bafewaba kute, mwebe ililimu, ababasajja tebalina kye basobola kuyamba, okujja kukwagala okukozesa obukozesa, tebalina kye basobola kukuyamba, bobango oli mu struggle bera mu struggle, kubuli ya mazima, bobango yagala bakozesa omutwe gwo, nokkiriza bagukozese, tebalina kye basobola kuyamba ababasajja, banaku, zebadde mbalaba wali. Mbade mba tunulira wali ne mba tunulira nti nolaba akugamba ayagala okukozesa obwongo bwo ayagala okugamba kakati katukuwono tukusonyiwe kusimu ngolenge ya ne mwajati senenja le muruma ne ya akugamba mbu agenda kuwa omuntu oyogere naye mbu bakuwe polisi bondi enyambe kati sivuddeyo nga sina manyi gamwe mvuddeyo lwa manyi g'abantu mvuddeyo lwa manyi g'abaloya abazene bayimirira nange mbabulira mazima mvuddeyo lwecho
kuyimirira na manyi gabantu mvuddeyo lwa baloya abanwaniridde nolwekyo sijja kukangibwa kangibwa kati atendi mukambwe nnyo kama thank you so much sendagire abudu enamba wa mayiyo najitadde wawo elipindi downi kanji kuwe sendagire nolwekyo munange embeera bwetyo bwebadde abasajja abo ne mbasimatuka kati olw'ennugu olw'okubanga banninako obusungu tobulabanga babadde baagala badde mbankwatirawo mu kkooti wennyini nga bakanyimbula badde mu bankwati ne munnange basanze ttiimu yange naye listede basanze ttiimu yange listede bwe mbanga nyina fayire ey'okubiri nga ye mukyogera nti muyina fayire ey'okubiri omusawo gwe najja munsamoninge nyina office ku Stewolo muwereze muwereze samanizi nja kujja mu kkooti mu mirembe nja kujja mu kkooti mu mirembe ne lwaki omuntu omugwira bugwizi lwaki omuntu omukwata ng'omubbi ne munkwata ng'omubbi ne muntu lugunya ne munsamba samba ne muninnya linnya ne ngenda mu prisoni lwammwe omuntu alina omusango lwaki omukwata ng'omubbi lwaki munkwata ng'omubbi munsambye muninyerinye muntu lugunyiza munkoze buli kintu kyonna ndi munyivu nnyo segirinya ku mulundi guno sikolanga kola yivu nga ndi munyivu nga olunaku olwaliro ndi munyivu segirinya nti omuntu alina office kabe mukama wange Robert Kyagulanyi Center mu alina office bwe mba mwina kyemwagala ajja nnyonnyole mumusamoninge amenamba ereeta mannya Kasaga John Bosco Katumba enamba ereeta mannya Kasaga John Bosco mumusamoninge mumuyite munange wakoze kino jangu wennyonnyoleko nkwate samanize mumpadde ne baloya bange nsizije nabo neno ogwira omuntu ngalinga bbye mbabuli amazima kumachadde bandeeta mu kkooti wonna wetuyisa abantu badde bamanyi nti ono wabate yasse muntu yabbye kumanyi okuleeta omusajja bandeetedde ku mpingu bwe bati ne mpulanga amaziga gaagala kumpitamu ne ngati naye eno ye struggle gye tuyitamu bujja kukyenkya bino nga tubyogerako nga lufumu bijja kukyenkya bino nga tebiriiwo nga Uganda ekyuse nga Uganda ekulembera Robert Kyagulanyi Center nga Uganda ekulembera Robert Kyagulanyi Center mbabuulira mazima tewali kitasoboka binayo nabyo nabyo tuyitamu nze mmanyise girinya bya kaseera buseera but with the time mbabuulira mazima with the time Katonda ono atali yanguzi Katonda ono awa people power nabaga Katonda awa people power teyebaka mbazibulira mazima tujja kuwangula because mukama waffe atukulembedde mu struggle mukama waffe atukulembedde mu struggle ali determined naffe bakulembedde mu struggle tuli determined tujja kuwangula mbabulira mazima nolwekyo nebaza bambi mwena bayimiridde nange mwe bali nyumwe balire ddala social media fraternity social media fraternity thank you so much mwe bali kuyimirira nange mwe bali kunwanirira mwe bali kumbereramu mukasera kemba demu ako kutulugunyizibwa mukasera kemba demu nga embera sinungi ne muyimirira nange bambi mwe bali nyumwe balire ddala saba Katonda basasule musera abantu ba social media thank you so much mutadde wo pressure mutadde wo tabo ninwanirirwa media uze zonna nga siso sodde bambi mwe bali nyumwe balire ddala atentu usaa kusasira kwange eliyabo abafiridwa ka bantu babwe government eno be yakubya amasasi in broad daylight nyensera ba ero mbanga munyongera ko fayiro mujongere ko aba bantu batidwa government yene ye Uganda ye yabasse omuntu atayina mundu omuntu atayina kasali omuntu atayina jambia omuntu atayina jinja lwacho mukube sasa omuntu ayine mundu goyinzoga mantika mu confronting ne mundu niyo omuntu atayina jinja bambi family za feridwa ka bantu bamwe kibinyo mbere yo yasanze mukomera ebugembe nga nange mwendi omu nabanga asegirinya abantu bambi bafudde enaku nenuma naku nenkwata
Bambi sobi, kitalo nyo kitalo dala. Tusabe miyo jaba genzo mkama katonda ajira muze chisa. Butuna batu ambade nguli, abibamu kubazira bafe, betu jogenda tuteke kebi muli. Betu jogenda, tuchari le familia zizabwe. Tufuna nabagamba segirinya, njagala okola omukeya center. Luwachi njagala nyokola omukeya center, tikati ababa firidu abantu babwe. Baba deba ina zi families. Zebala bilida, baba deba ina abana. Katisegiri nyangankwata, abana abo, families ezo zibale se. Ngamba tuwala walimu omukeya center ya fe. Ngatubala bilida bambi. Era, bwendaba anterede bulungi, families ezo zo nabuli family yo nangenda kujino, nangenda kujino. Nyangye kora ya fe, segiri nyabweze tambula. Ngenda kujino, nangenda kujino, nyatulabenga tuimira ne families ezo. Tuongero kubagumia akasera kana kazibuke balimu babe bagumu katonda bwa yawa era yajjawo gavumenti olokuba nti yagala kubeera mu ntebe ebyo byetandisokola omuntu ataina mundu kyekinnu masegirinya olaba konfrontinga bote omuntu ataina mundu olo omuntu aine mundu ngakedde ngajina bwati oweza mu konfrontinga otya naye omuntu ataina emikono emyerere. Walwa mkazi goba kuba masasi. Mkazi asavi nge mmele yali akute puleti bwati. Asala kubo. Amazo kuwa abakira ya nche mmele. Asala kubo. Azayo masuwani ya wabosiwe. Nesende zeba musasude. Nemukube sasi. Walokubili bangambi baka kubi omubaze sasi. Kubili. That's my area of jurisdiction ya Kawempe North. Nzee ntualawo. Nema kubo mwana wafe sasi. Na afa. Can you imagine? Norwecho. Ngena kole nteka teka kuranga familia zezo. Tugena zicha alida kumpola mpola mpola mpola. Bambi tuimidi na bu. Mkasera kana kubu zibuke tulimu. Ate manjiba ale saba na bato. Nja kukula chisoboka okuranga. Tupano nyeza bubasali. Ziba somi. With the time nga tuamba denguli. Nga Robert Chagulanyi sentamu. Afuse president we Gwanga Uganda. Mbabu uli yafe tugena kubiranga mwa M7. Yaluani ni Ruwero. Na ye amazima kakana mkula bantu beruwero ya bela bila. Aba firu abantu babwe, aba firu enteza abwe, aba firu ensolo zabwe. Fe, government ya mwai M7 yatu gumbu de abantu ababafu de. Because, bebali answerable kumundu. Mbabu ulira mazima, elache tugendo kola, familia zizabwe. Tugena zichalira kumumanyi segirinya, bwemanjo gede chintu nchitegeza, elanchi simba kamanyo. Mbagambi mkadukuru, jenawa de, ndese ya basibe 14, elaba basibe 14, ngenda baluwa nila na uba furume. Namba ya wengi funye, listi ya wengi funye, amanya gonanga funye, tugenda baluwa nila na uba veyo. Elabu mbade ili mkadukuru ni mangaa segirinya, muna inafetu tuleka wano, nga wafurumye, nafetu wani ili tufurume, bambi, abasibe mwena, abali mkomera elie bugembe, aba kuatidua, mubi intubi no, vya struggle ya fe, yukula mangatua mbali ngule, sinza mbali kama mkomera. Kwa mfudea ba munga baka haba, kale segiri nya goba dotu gumia. Katinange ingabo inalina rufenya, nga onalebolo batichagula nyisentamu angumia. Muna nge irache chivade, nange bugembe. Nga bambi abana haba kwa ati wamba gumia, nima gamu gume, te wali chitagua. Ate we mfuru maono, na mwesige na bale kilira. Listi ya wenzizena yo, era mazoji kwa sabaroya, chengendo kola segiri nya kwekulanga tukola fall up, abana abo bonda bonda, babenga bafuruma. Bangambi ekirinnya naye wali abaana baffe kinacho tugenda kikolako kulanga abaana abo abali ekirinnya bafuluma bave mu kadukulu kubanga bakwatibwa bwerere misango gye babateekako misango gyonna mipaati kemiyiyeiye n'olwekyo enteekateeka segirinnya mwekyo mumanyi era mbagambi abaana abo nzuke mulaba nfulumye namwe mugenda fuluma era prosesi y'abaana baffe bonna bali mu kadukulu kulanga bava mu komera tuli mujikolako nga NUP. NUP tuyina enkola etali mu bantu balala. Mbabuli ya mazima, kino ekintu Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu ya kitusigamu. Ate tukitambuliddemu ebbanga, fete tuleka muntu mu kadukulu. Mukibulya, tetuleka muntu mu kadukulu. Ekyo NUP fefe kafe tukirina. Tetuleka muntu mu kadukulu. Era ne bali abepolisi yebugembe abakomera yebugembe bange kale katulabe ne mbagamba segirinya munda bawano aba abaana tugenda kulwana bafulume era mujja kulaba ngamba jeyo bonna mbabulira mazima kansabe katono na tuwebula mboka kuba prosesi tujitandiseko olwaliro paka abaana bafabo nga bavuddeyo bambi baddeyo mbinganda zaabwe kubanga tebalina musango kati mulimu omuvubuka omu olwo omuvubuka omu kandeteka amalinya.
bambi waliwo mvubuka omu bamuyita Mutesi bambi angambye Mr. Update naleka mukyala wange nga agenda kuzaala lirubuto agenda kuzaala mwezi guno gwe tuli munge nakuzo mwezi ndoza angambye asatu nakuzo mwezi asatu guno mwezi agenda kuzaala nyamba okwasaganya segirinya atisi obo mugulira kubugoye bwo mwana oba ono muntu alira muddwalira azale ne mugate wera likirira muganda wange ekyo ngenda kukikolako era oyo mvudde yo nga ngami nti bwonkolera ekyo n'obusibe tebujja kunyiga kubamba de wano mukomera samulekera ya de 10 samulekera ya dobugoye budde bono olubuto asumulukuka ne mugama ntotya ekyo ngenda kukikwasaganya era bwe mfulumya akadukulu nga segirinya ndi mu mbeera mbi nga simu zange baziwamba mbadde nyina emitwalo 5 ejo najisigaza najikuuma ku nsawo nensoka nemperezaako mukyala we emitwalo 3 nemuga nti mama w'abaana sente ezo nze nzikuwadde bawo mbadde naye mukomera neze kuyambe bambi mwana ono bamukwatidde bugembe gye bamukwatidde bamukwata awanise omukono bwati agamba nti fulikyagulanyi kuwanika muguwanisi bwati mukono nga talina kyakutte kyonna bambi ne bamusiba ne mbaweereza emitwalo 3 era omukazi angambye nti angambye n'enjala ebadde egenda kunzitira mu nyumba ali lubuto talina kyakulya ekyo ne mba nga nkikwasaganyiza omwana omulala omulala bamuyita Talemwa Samweri Basereka oyo naye Meza bambi mulengera Talemwa Samweri Basereka naye ampadde famire ye one bamukutte nga tayina buyambi bonna enyumba mpangise biki era naye mugambye totyangira kukikwasaganya so ensonga zonna ngena kubera nga zikwasaganya mpola bana abo mbadde nabo mukomera nga bwe mbagumya nabo bwe bangumya era mbasubiza ne mbagamba njabbi kwasaganya mu NUP government oba mu NUP fraternity nze minister wa disaster preparedness ensonga ezo njazi kwasaganya ne asinzo okunkabya amaziga ye mwana ono yasinzo okunkabya amaziga angambye segirinya kyala wange bambi asumulukanga 3 nyamba buyambi era ekyo ne nkitandika kuba mmanyi segirinya enkola yange ngaye mumanyi enkola yange so embeera bwetu bweri katusabe ne bana abaana baffe abali 10 n'abana abali mukomera erie bugembe tubenga tubajjayo mu wodi 1 mulimu abaana 7 ne wodi 2 mulimu abaana 7 be bana 10 n'abana bugembe eina wodi 2 eina wodi 1 ne wodi 2 kati nze mbadde mu wodi 1 mulimu abaana 10 na mulimu 7 ne muli 7 era abaana butuge na Rwanda bambi baveyo kati waliwo omulala gwe twali naye mukadukulukamu ake na Rufe Nyanze naye actually nga era yali mukadukulukamu ne Honorable Robert Kyagulanyi Sentamu omwana oyo bamuyita Yigoba Samweri omwana oyo bamukwata ne bamukuba yenayina ajjudde binuubule byonna ajjudde binuubule yonna era kati ono njagala kukola ekisoboka ndabenga njogeraganya ne n'abakwatibwako bambi abenga asobola okufuna medication okulabanga asobola okubeera ng'atereera nupu agambye segirinyange nakusindikira emitwalo 5 bambi webale nnyo bali eddala era obozi sindise mba nkwasaganya ne famire bambi tubenga tusobola okubeera ng'abaana abo tubayambako mbadde nabo mukomera sisobola kubalekamu nga atenze segirinya nvuddeyo kuba abatulwanyisa bajja kikozesa ng'ekyokulwanyisa abakulu bwe bavaayo nga balekayo abato atenga segirinya eyo si nkola yange nupu thank you so much enamba yeyo eri 0708-95-85-89-81 erimanya Gabosco Kasaga koweerezaako oba John Bosco Kasaga koweerezaako kaba katuuka baagala kikozesa ng'ekyokulwanyisa basegirinya bo bafuluma naye ba abakulu ne basigalayo ekyo baagala kikozesa ng'ekyokulwanyisa mu NUP bwetyo si bwe tukola bw'ofuluma ate ng'olwanirira banno kati nga bwe nfulumye aba baana baffe nabo ngenda balwanira inshallah bagenda kufuluma ate segirinya mumanyi ekintu zema nkyogedde mba nkitegeeza
bagenda kufuruma because tebalina musango lwaki babakwata ekyabakwasa kugamba nti Kyagulanyi president wa Uganda dako ekyabakwasa kwebereramu era ngenda kubera ngamba kwasaganya bulungi nnyo mbagumiza family zonna zonna nzifunye na listindo za mugirengera ezo nanze funye bulungi nnyo bonna ngenda kulanga family zaabwe nzikwasaganya mpola mpola tulabenga tusobola ekintu kino kubera nga tukitambuza because kyembe itagamu tibayi bwe baba tuse mu koti ate baba itagayo basurities kati ekyo kyengendo kwasaganya ne family zaabwe tulabenga bavayo mu ngeri emu wendala ono w'omukyalo w'olubuto ye mnamu ofanji muwadde mukyala njamuno naye waka mutwale azale azale bulungi nnyo ogwe bw'omwana segiri nyangenda kubugula nabi kibyo nabyo nabyo na erange nabi kwasaganya ne wankubadde nga wanazalira bawe tujja kuba tumugiyeyo na ye bambi bawe ajja kuba tayina kikola ki kisobola kubeera nga kimuyamba mwana ono bamukubye nnyo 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 atende bamuggalira kyobala bana basajja tebalina kisa bannange mbabuulira mazima basajja bantu tebalina kisa owooti omuntu ebibonerezo bibiri omukubye beyond repair ate omuggalidde ali mukomera atonya musaayi nenga bo babuza bamukubidde ki teri nsonga gye basobola kuwa wabula bagamba ekyamukubiza kuwagira Kyagulanyi so kumijimu kumisango kati ejiri mu ggwanga Uganda bowagira Kyagulanyi obozi zo musango kitegeza fena mugenda tusiba eranze okubanga kuwagira Kyagulanyi kitusibya ndoza nze temwandi ntadde mbabuulira mazima kubanga obwagazi bwa Kyagulanyi buli rucha bweyongerako bweyongezi segirinya buli rucha bweyongerako bweyongezi bambi mugana nge senku ngu pita webali nyue bali redala ongambie loketi bandeje I'm sending you some kamane segiri nyaka kuyambe amina bwe yongera kwa bwe yongezi buli rucha so ono ye ofa yonange na jikola bambi mugumiza badaka bangali mulinga ga segiri nyamuchara wange luboto luinzo mutabukira ngana mutu wala mudwali lote wali neiba udu jeni nanye ba enaremu bajja kusanyuka busanyusi ne mugamba guma byonange nabi kwasaganya era mukyalawe mazo kwogera naye buli kimunge nakuberanga segirinya nkitambuza bulungi nnyo era mujja kunda bawano nga kutte motoka ya feya chigudde wani mukyala munone ye waka obugoye mbugule mutwale mu dwaliro biru ye dwaliro Mr. Update ngisasule muze waka ba wakakano mutima kubanje kibade kimukabya maziga ngolabe bihundu byaina tachabiulira nenga agamu nange segirinya okumutima gwange omuntu goba itachagulanya tusobola kumujja kukubanga mwagala era emigo jino jona bajibaji nkubye yadde baji nkubye naye sina chakola kubanga oli mwagala na yate nyina wa kazibu Mr. Update konze kazibu ki bambi mukyala wange bagenda kunsekerera awe no yuba udu yeni nanye ya NRM kati tugenda ba challenge nga baba NRM ngina twale motoka afe chigudde wani tujye yo mulwadde segiri nyamuteke mu motoka muvuge mutwala azalire mu dwaliro ate lyatandi zalide mu muze nobugoye nebyokoze sabyo na mataga mwana bikiwe nabyo nabyo nasiginya nabyo naka shopping iko nanka kole era nga bwenze zenkole banga lyo na because mu NUP nze minister wa disaster preparedness so oyo mwana gubaita mutesi bambi ne mulese yo enamba zezo sagala zibalaganyo sagala zibalaganyo kati wali wo mulala bamuyita mutawonga muzamiru naye bambi era ayino buzibu naye abungambye obuzibu bwe bamukwata ne mukumukwata bambi yaleka ate kalenti babanja naye njya kimaliriza mugeeto tya naye yadde babanja tugenda kujjayo ate ndere ntumusasule femu NUP bwe tukola abantu baffe ebyo nabyo najja bikwasaganya segirinya mpola kirungi bino bigenze okujjawo ng'ate n'omwezi gwange segirinya gugenda gugwako ogw'omusaala kitegeeza ngenda kukwata akasaala kange akampeebwanga road councilor nkateeke mu department yeyo ey'abaana bano be mbadde nabo mu kkomera because abaana bano bagezezzaako nnyo okunkuuma mbadde mbeera mu kkomera nga segirinya ebikubi nnuma biki naye nga baŋŋumya baŋŋa segirinya obanga osobola okwebaka weebake tojja biwulira kwegamba gundi eyo embeera eyo gye badde banteeka mu kkomera nange kyennyini obasasula kyekyo so eno embeera eno yo njya gikwasaganya temukitya nga nze segirinya omusaala gwange mukwebaza Allah subhanahu wa ta'ala okubeera nga nfulumya akaduukulu ogw'omwezi guno kagugende mu department yenu ey'abaana bano be mbadde nabo mu kkomera erimu bweriti nga tusula wamu
mukomera eriye bugembe bwentu bwensazeewo segirinya nganze era mwene embeera sagara gwa ngambe nti ba atukwatizeeko njiwaddeyo nange nga offer ng'omusajja abadde mukomera ne bannange nange njagala nkwate ku kyange kyemmanyi nti kimmenya ke kasaala akange kagene mu department eno eyokuyamba families z'abantu bano bambi basobole okumanya nti balina abantu ababafaako kuba baagala kikozesa nga kyakulwanyisa mbuffe tuvaayo bali ne basigala kati katukikozese naffe okukiba kubisa nti ffe tetuleka muntu mu kkomera kyovula abanaffe baakwata eka mu kya bonna twabajjayo mu kkomera gaali maanyi ga social media na NUP na mukama wange Robert Kyagulanyi Ssentamu pana bonna ne tubajjayo mu kkomera buli muntu waffe ena gwe tufunako information nti bamukutte tumujjayo because tetuna kalulu konna ke twagala kufiirwa nga NUP buli kalulu konna konna tukaagala buli kalulu konna konna ffe tukavaliwinga that's why twetaaga abaana abo nga balamu kyovula twalumiddwa nnyo ne bana abaafudde kubanga abadde bawagizi baffe badde batwagala ne baabaafiridde mu mbeera eya gavumenti ey'obulagajjavu olwokuba gavumenti eyagala okulemera mu ntebe egamba abantu ne bafa miliyoni yo neesigala mu ntebe manyi omuntu nga dictator ngali power angle ng'alina alowooza buyinza yagamba segirinya ne bwafa guni ne bwafa neesigala mu ntebe ne munaye ffenna enkomerero kufa otta munno olwaliro naye nkyogenda kufa nze olwaleero munnengera ngenda kuyamba bano abaana naye leero nyambiddwa abantu nga nze ndi mu kaduukulu nga sobola kukweyamba nga sobola kwerwanako ne nyambibwa ttiimu ebadde ebweru ebadde mu bashami mu malende ebadde mu bapasita muwanguzi ttiimu ebadde mu baagundi ebadde mu bakanso Joffrey ebadde mu ba honorable muwadda nkunyingi ze nga ndi mu kkomera nange nyambiddwa obuyambibwa kino kyokolera banno enkya bagenda kikolera ggwe mbabuulira mazima enkya bagenda kikolera ggwe mbadde nyimirirawo ku lw'abaana naye abaana bandaze nti nabo basobola okuyimirira nange mu mbeera eno abaana ba sky soja bajja mu shidi beetadde mu ssente ne bajja ne basula ejjinja nga bagamba nti katusula ejjinja tukere mu kkooti ya segirinya ebyo bye munsasudde ebyo bye munsasudde byenzize nkola mungeye segirinya naye katumusasule ne muyimirira nange abaana oyinza bawaaki nange segirinya ngamba nti abaana be mbadde mbeera nawo mu kkomera nga balina obuzibu ng'ate segirinya nfuna omusaala ng'omukulembeze nange kana akatono akange kankaweeyo eri abaana abo be mbadde mbeera nabo mu kkomera mu mwezi guno nga guggwako nange mmanyi nti eyo ye contribution yange gye ntadde ku baana be mbadde mbeera nabo mu kkomera be mbadde mbeera nabo mu kkomera akawunga mu kkomera oli ke tubadde tulya tekabadde akawunga akabadde kalibwa abaana kabi baba wa chicken feeds baba wa pig feeds emmere embi njagala kukolayo offer y'obuwunga mbutwaleyo mu kkomera eryo mbutwale njagala kukolayo offer mbalabye bambi ebijanjaalo si birungi bye balya mbatwalireyo ebijanjaalo bannange bye mbadde nabo mu kkomera bamanye nti bwe baatusiba wano ne segirinya bwe yaddayo yamanya ennaku gye tulimu n'abaako kyatuleetera n'abaako kyatuleetera ekyo nvudde nakyo nga nkiyina mu mayindi ti abaana bano bye mbadde mbeera nabo ne twebaka ekiro yadde segirinya mbadde nsula ebikubi nnuma biki naye nga bankuuma nga tebakkiriza muntu yenna kwagala kuntuusaako bulabe nga mbeeramu nabo nga basibe bannange naye nga bamprotectinga nga bambi bangamba weebake ebikuwe oneebaka tebijja kkuluma tojja biwulira nga bankuuma naye akawunga ke balya nga si kalungi nina okukolayo offer y'obuwunga mbutwaleyo segirinya bamanye nti baatusibako wano ne segirinya n'atulowoozaako mu kino bulanketi betaga bu bulanketi solo gendeyo mu gundi ne shoppinga bu bulanketi obwo obutono obwo babwetaaga b'ebikabwa ebisimagulu mbu batwalire kuba seminti oyo baneete yeebakikako babuulira mazima nga ekkomera lirindira bye ddene beetaaga mu kapeti eyo nayo kapeti nayo ngenda gitwala nkibatwalire ba ensi emanye nti baatusibako n'omusajja gwe bayita segirinya muhammadi naye bwe baatusibako naye alina kye yakola mu kkomera wano aina ki yakola mukomera wano bambi medica woya thank you so much agambye segirinya nange nchanja kuwaya akantu thank you so much enamba yeyo medica woya 07 08 95 85 81 enamba eyo erimanyaga akasaga bosco medica woya so yeyo offer nange jengendo kukola kukomera byemba dembera mu nebanange nga abana ne bamuwe mmere amazima gakana mguru nali akawunga nga tekayita ku mumiro nali akawunga nzappe tayita ebadde yafa segirinya nga ntuna butonozi naye omwana bamuwa akawunga nga buli toosi gy'ateekayo anywerako tampeko z'amazzi bbiri toosi eno gy'atadde mu kamwe esobole okukkirira mu lubuto
kaunga nga kabi ya mazima ga katona muguru. Nga nembize soro ukule mokali ya nga kabi. Bana abu wachi sila chusi za koda ya tolurumu. Nemba gule tuleza majinga zizo. Nemba gule yubunga nga bubwe bijanja longa bibyo. Chensoboro basa sura kumanga betupate tuwela muka dukuru. Nga beba mprotecting, nga beba mkuma. Nga bembera nabo jukira basirikale bagenze daba prisoni buli omuya genze ne waliwo timu jemba dembera na ye yabana abo chovola ba sinza butabalwanira fuluma kadukuru ate nabalabe mbadembera munabo sinza kuberanga siba ko chemba twalira kubanga echo katonda ya chinte kam mbadembera wali ne mpulirange nakwenzita mbadembera wali mukomera ne mpulirange nakwenzita nga mpulira njagala nyambe ne nga sisobola nga nange ndi musibe. Nga mpulira obutima gunga mbasegiri nyabana bano obayambi otya obayambi otya nenga sisobola kubanga nange mbadde musibe nolwekyo yeyo embeera ebaddewo mbeera nga sinungi mbeera nga mbi naye Katonda wa buyinza finally segirinya ndi bweru kati nakolwenkya ate njagala kola nteekateeka joininga mukama wange mufiru dijali atenga bwenkwasaganya n'ekyabaana abo okubeeranga bayimbula omumanyi segirinya mirimu ngikolwa overlap bwembeera eno bwembeereri n'abasirikale bena lufeenya ekyo kibaluma era bangambye segirinya tukulengera oli eno oli eri nemanya nti ye kitegeeza byenkola bibaluma kati ate amaanyi ne ganneeyongera bweyongezi kyovola ba ngenda kucyongera mbwongezi maanyi kuba nategedde n'abasirikale bena lufeenya kibaluma bwenkwasaganya ekya prisoni bwenkwasaganya firudi ya mukama wange ate bwenkwasaganya ne constituency yange bambi mwe bali nyumwe bali leddala nabambereddemu saba mukama Katonda abasasule Katonda nsaba bawe kye musinga okwagala saba sajja Kabaka wa Buganda awangale musule bulungi.